Nga tobitegeera ng'okkirira. Abasajja basiba. Hmm? Abasajja basiba bwova, kubanga sawa 11 olina oyingira munda. Ez'olweggulo. Eh. Nga tebagala muntu yenna bweru. 11 munda mutuule. Ebbugumu lingi, mulimu bangi, ekirumu mulimu abantu nga 3000. Mwepanga nga Abantu nsawo z'abaana. Abantu nga 300. Mulungu. Eh, muli abantu 300 mu kirumu kimu, ebbugumu olimanya ebbugumu eri. Otegeera? Kituufu. Naye Naye nga munaaba. Jjukira 11, akasana kaaka bwe kati ku bbaati awo. Eh, akasembayo ako kamanya. Okitegeera? Ne mulyoka mutuula na buli omu najjamu essaati. Naye tosobola kulaba muntu gundi azirise. N'ozirika nga bakusitula, era abazirika babaawo. Ne mulimu n'ababa n'endwadde zaabwe, banosoma asima, asima biki. Ensimbu. Ensimbu, era nga bakuyisaawo. Bakutwala gy'olina okugenda. Sikibba ebaawo. Eh, bagamba mwepanga nga manda. Eri teriyo kisa, togenda kwirwazalwaza mbu bakute. Eri ekintu kyokka ekikuta mulamuzi. Naye kati ndowooza Nakufa. Olunaku luno lwagambye nti bw'okomawo mu kkooti, ndowooza ossa ku kikko ofulumeko. Eh, olwo oba olwesunga. Olabe ku mmotoka. Oba olwesunga nogamba, "Wayi, kanfulumeko ebweru ndabe kyekiriyo." Kyekiri ebweru. Era eri wali abasajja nga amaze emyaka 5, 7 nga tava nayo, nga ne kooti nga temuyita. tafulumanko, nga ne kooti temuyita. Owulira otya wano nga bagambye okoma mu kkooti, omanyi oyinza obbaawo ekipya, omulamuzi n'agamba ojja kudda nga 30? Ogambye awo olinda bulinzi n'ogenda mu kati kali ke nayogeddeko. Ennaku mu kati. Ah, ennaku mu kati wekiggwera, n'okaaba amaziga go g'okaabye n'oguma. Waliwo omusibe gwe banyumiza, yalinamu kasente naye ng'ali mukomera, naye ng'omukazi ate yagenda n'amulaba. Kati omusibe yagendanga, omukazi yagendanga mukomera, nga bw'omanyi abaagala, n'akola ki, ne beegatta. Kati omusibe agenda okudda ebweru kuba yamala emyaka oba gyali 3 oba 4, omukazi alina abaana basatu. Omusibe amanyi baki babe, kumbe Soboleke. omusiguze. Oba yalufunanga no nga agenza omulambula. Yafunanga no, yafuna ewona omusiguze n'agenda alaga oli. Bamukirizanga okwegatta? Eh, abaana abasibe nga beegatta, obwamu n'akasente k'okola ki. Kati yagenda aluza ne yeegatta, nadda eno kumbe namaze oddufuna. Kati omusibe olwadda yalowooza alina abaana mukomera, azaliddeyo abaana be baka basatu, kumbe bamusiguze. Mubaamu ne kasente ogula ku Naye nze nfitika. ndaba ku pressure gy'obaako eri, simanyi nawe ofuna feeling za Otuuka mukazi. n'omanyira ng'oli wawaka, kati nga kyogedde. Naye nze Hey everyone, and welcome to Smart Wire Media, your number one source for everything that's buzzing right now. Yes, tubaniriza ku Smart Wire Media, amanya Prince nga bulijjo. Olunaku olwayo tukomyewo nga bwe twabasuubiza. Ya Brown mu kizimbe mwali. Yeah, man. Aliku naye wali mu kizimbe. Eh, ah, n'olunaku olwayo ekyo tukomyewo nga bwe twabasuubiza okubayisizayisizanga buli lunaku. Eh, so ky'otalina kukola okuta subscribing. Ya subscribing, like. Awo kubawo nnyo awo. Yengeri yokka Kyekirabo kyokka kyoyinza otutuwa. yosobola Baaba. okutuyambamu, muganda wange, kubanga tetwagala kubeera ku nzigi. Ate tunakusaba sente onoozituwa. Tukutaba okusubscribinga ogaanye. Oyinza okuba sente toyina. But Just kola subscribe. Ate nga yabwereere, tewetaaga sente okusubscribinga. Eh, so subscribing, ate oba toyagala bireke. So n'olwekyo, eh, leero wetyo tuyimiridde, Brown. Kyekitambudde, kyekikutte? Wiiki eno era ndowooza emboozi ya munaffe, YouTuber munaffe Shalom Kawesi ekyatambula, eh, olwokubanga bamusiba, nga n'ekyennaku ekiriwo nti Christmas agenda giyira muki mu kaduukulu. Ate si kyekyandibadde ekyokumusiba, si kyekyandibadde ekikulu n'okuliira Christmas mu kaduukulu, naye eh, nti ebimugenda omuliisa Christmas mu kaduukulu ndaba nga bya kisiru. Eh, wali mu oba Naye bannange- wali mu luyaaya ekijja kuwulika bulala, naye bya kisiru. Naye nga banaye mwe abantu ab'oku social media, mulina okukimanya nti bino ebintu biba bya content, temubireetamu poliisi. Tegedde. Mpozi nga mwagala tufuneyo poliisi ya social media. Ne poliisi yaffe naye etusoberamu, etusoberamu. Tujja kufunayo ndo naye naye olowooza kati bwe tuba tugifunye ekulirwano bapoliisi bola enanga ono ndaba yandigivuze. Enanga. Kuba ye alaba ne drone naga. Munyenye n'agiyita drone. Ye munyenye asobola ogiyita drone, ssebo. Ah, jamani Yesu. Kati awo ajja wano mu media ayinza okukikuba. Enanga ayinza okusobola. Naye bannaye, okwesiba si solution. Kirungi, ya. Just kutuula kukkaanya. Okwesiba si solution. Kutuula kukkaanya. Osobola okukireka olwo kibayita okuwanyisiganya, okuwanyisiganya ebigambo, onvuma nkuvuma. Okitegedde? Eh, sigamba nti nze navumanga nga gw'osirise, era naye nammwe mulaba nze saamuddangamu, naye ate n'omuntu noba tomuzeemu tasobola kukolera vidiyo leero n'enkya, abula bw'omuddamu naye obanga amwadde ki vibe. So bino ebintu by'amateeka bana, poliisi ya Uganda amateeka, bino ebintu bya gundi mbu olw'okuba nsingako connection lwaki. Tekitegeeza abo agenda asibe buli gwaki ne poliisi efune ku by'okukola. Kuba kwekubirira side. Ababbi batutugomya buli kiro, nnaku nkulu. Onoonya n'akuyamba n'akubula. Muli erimbo muno mukwata Shalom mbu yavumye simanyi Okumira poliisi n'ekusabiriza amafuta. Tusaba ebintu bya Bya social- kisiru. tusaba ebintu bya social media bisigale ku social media. Mm. Nammwe eggwanga mulitambuze. Ebyakalisaali bibeere byakalisaali. Kuba ku media kuno tekuli atuukiridde ba. Kubanga n'okusinza bye tulaba mu ggwanga, tulaba eggwanga eribalemeredde. Kati ebya social media musooke mubireke. Eggwanga ligaana. Eh, Just vote ebyatwala musooke mukole ku ebyo. muli mu kukwata ba. Naye nga Shalom tumusaasirako. Ne famire yonna n'omukyala n'abaana bonna babanga abalina. Kyannaku nnyo muganda wange kubanga okusiba Omukyala amulina nawe si mwana. Omwana. Okusiba si kyangu mwana. Ddala okuli ennaku enkulu zino ng'omanyi banno bali kukyakalamu, beeyagalamu ne famire zaabwe. Sajja yakatonda emmotoka. Yagule omukyala emmotoka. Emmotoka Ate oli ye. munda. Buli lw'ogula- buli omukyala ayagala okuvugamu ku mmotoka amaanyi gajja muggwa agambe bannaaye yampa emmotoka ali mu nkomyo. Mwana, si kintu kirungi wadde. Naye ekirala n'abatandise okusoberera mu k'omusibe. Mumuleke. By the Mukazi way. muleke. Omusibe agenda Oyo Omusajja ali vaayo. mu kkomera eno agaye gatandise dda. Omusibe ajja vaayo bannaaye. Mumuleke omusibe agenda vaayo. Ate tebannamusalira. Naye ate Omusajja amusalidde nti muleke. emyaka 2 awo osobola osooba. Okitegedde. Naye n'osoobera mu nnaku ssatu. Nnaku 2 oli mu kubuusibwa onyiga biwundu bibiri Ago nago mapya mbadde sigamanyi naye. Babaayo. Nabye ne Sheikh Gashumba ng'avaayo nga naye ayogera ku nsonga y'emu gye twogerako. Yankoledde post. Sheikh Gashumba yakyogeddeko. Yankoledde post mbutuufu. Poliisi efune ku by'okukola. Yabadde mutuufu. Okutwaliza awamu ndaba nga Shalom, bonna ba social media creators bonna balwanye like bagezezaako okubeerawo ku lulwe, bayimiriddewo ku lulwe, ate nga y'engeri yokka gye tulina okutambulamu. Kubanga ekkomera lyo si lyangu muganda wange, nze bansibako. Nze bansibako muganda wange. Saalwayo naye ekiba wali muganda wange. Emboozi bulijjo ogisirikidde bw'otyo. Era ku lwa Shalom emboozi eno kangibawe. Baakunywako. Bandya ne bantwala ne muganda wange. Ekiba wali munda. Muzibu kyapi? Ugambe omusajja akutuusa butuusa ku geeti n'omanya gy'olaze. Nze nga twatuka ali ku geeti, omusajja n'atugamba ebitiibwa byammwe bikola ki? Bikoma wano. Bikoma wano. Oba obadde minisita ebweru, oba honorable, oba minisita, ebitiibwa bikola ki? Bikoma wano. Bikoma wano. Neŋŋamba baaba wano wawe tuzze. Okitegeera? Ate jjukira abapya temutuukira eri mu bakadde. Okitegeera? Balina ewammwe gye babatuukiza eno. Naye eyo gy'oba oba fresh. Ne basooka babajjamu empewo n'amalala gonna. Balinga mu second oba senior okuda ba Benson Bana. Kati n'eri balina akafo kaabwe gye batuukiza gye bakuggyiramu empewo. Otuukira ne bagamba ssebo upcoming prisoner. Okitegeera? Nakaawo. Ne bakuggyamu amalala. Oba eno waba ozimanyi mbu gwe mafia boss. Simanyi gwani. Kati ki ekituukawo naye ku lunaku olwo lwe bakutte. Olunaku lwe bakwata. Soko njaga mpisizeeko awo. Akaseera ako k'oyitamu. Kangeze bankutte essaawa nga 11. Kati essaawa ze batwalira mu Shalom. Soko mpisizeemu awo wali atuuse mu prison. Ompisizeemu paka ku makya. Amakya g'enkya. Kati olaba awo ekibaawo asootuka bw'oti wali. Omusajja asooka kuwa biragiro. Ebikolebwa n'ebitakolebwa eri. Ten commandments. Ten commandments. Balina amateeka gaabwe wali. Tobbanga, Gali tottanga. 10. Tokkirizibwa kuyimirira. Olina kuba ng'ositamye. Oyimirira ku bakulu. Okitegeera? Then n'ekyo kye mbagambye nti gundi obwa minisita bo ebitiibwa bye byonna bikomawo. Bikoma bweru. Era okumanya nti bali abasajja bakukakasa nti kituufu ebitiibwa bikoma bweru. Simanyi abazze ne pule, simanyi underpant, simanyi biki. Ne boxer bagikuggyamu. Bagamba tikiti oteeka. Bagikuggyamu. Boxer bagikuggyamu. Bakuwa ki uniform nga kiri plain. N'atambula omukulu ng'agenda akola ki? Ebimu biba bibisi. Okitegeera? Bakuwa ki uniform nga kibisi. Nga wakatuuka. Okitegeera? Kikalira kuli. Oba oli yabadde akyambaddemu gwe tebikwatako oba kiri mu nsekere gwamanyi. Nga bakuwa ng'oyambala buteeyi. Kati ate bino ebyokusalako enviiri bibaawo ku olwo Enviiri kuba ku makya. Makya g'enkya. Enkeera jjukira muba mutuuse kiro. Basooka ne bakuleka Aye ne jjukira baka. prison. By ssaawa 3 teri kuddamu wulira sound yonna. Ez'ekiro. Tuba tuwo mubanga bali mu ssaawa 7 ez'ekiro. Naye kati oba weebaka kyawo banna. Si ka psychological torture. Nze kati Kyekyo kye nagambye. Kyekyo kikweba Tebali ssaawa abasajja ttaano. tebasiba mubiri. Kati kye mbuuza. Basiba bwongo. Enviiri musibe muno yazikusalako oba abali bennyini? Basibe banno. Yakusirikale. Basibe banno kubanga wali abasibe omanyi abasibe abaluddeyo ko bafuna ku bitiibwa. Veterani. Basala za waggulu zokka. Eza wansi gozesalira, naye era nazo bayisaamu operation, bayisaamu operation singa bakusanga nazo. Teri kutereka nsekere. Teri kutereka nsekere zaabwe, naye nga zino ez'okumutwe ez'okumakya wali wennyini oba oyagala. Era nzijukira twali twakatuukayo, waliwo omusajja Omunigeria baali bamuleese, batuleeta naye baali akoze emisango kisimanyi, nga mulasita, yasiba ekiviiri kye kirasita kiwanvu eno, ki dread kye kiwanvu, ne bakisala emiguwa gye ne bagijjako n'akaaba. Kyokka nno nga bamuleese omusango siga nti gwamusinze nti bazze musiba, ali ku remand, kooti yamusindise ennaku 2 akomewo mu kooti. Okitegeera ng'akyalina alina essuubi nti enkya bayinza n'omuta. Ne by the way, ekintu ekyo kyoyogedde, kubanga bagamba omusango tegukusinga paka nga kooti ekulese. Lwaki enviiri zino omuntu omusalako dread ze nyinza okuba n'ekintu teyakikoze ng'ogenda mumuta? Gambye bimalamu amaanyi. Kale nkwegamba kaliyo akalombolombo. Naye nawulira nti abalinamu kasente, kati wabanga olina dreads ezo so zisasulira mu kooti. Naye nze ndowooza omulamuzi oso omusaba in case ndaba nga n'omusango gy'oliko sijja naggomola, okitegeera, nga musango gwadde butonotono buno, simanya aido biki. Kuba nabe ne Shalom baziggyeko. Naye nga nawulira mbu oba osabye omulamuzi n'akikkiriza, si bonna, naye omulamuzi wakikkiriza. Ate ndowooza muki osobola otasookera mu kooti, kuba kati tugamba nti ekyokusasulira bantu bangi betulabye nga bazibasala, naye nga ate balinamu kuki? Kyolina okumanya nga balinamu akasente. Teriyo ngeri gy'ogenda mu prison nga toyise mu kooti. Yes, naye kooti z'essaawa zino nebagamba tokweyogera nebakusala. Ekyo kituufu, ezo baba balina ozisala. Wakati nze njukira Ate era nga za Latif ono atunga ebyambalo bya Nuupu, omusajja abamu n'akasente. Yalina omuguwa. Kiba nga kyali kisoboka okusasulira enviiri ezo, nze ndowooza ndisasulidde, naye ndowooza awamu tekiba na option. Ate nga n'ekirala, n'omulamuzi aba wadde embogaana, otegeera, kisinziira mulamuzi mudu gyalimu gy'omusanzeemu. Nawulira nti kisoboka, naye si kyaggala nti kyateekawo, omusaba alina okukkiriza. So omusaba n'agaana n'agamba bagende bazisaleko ddala ne ku musango gw'obaako. Waliwo omusango nga mulamuzi alaba obulasita bwe bukuleetedde n'omusango ogwo gw'okoze, nga olina nazijjako bujja, otegeera, kubanga jjukira abalasita balina endaba nnyingi gye babalabamu, otegeera, bakolanga ng'abayaaye, bakuleete omusango gw'obubbi. Ate ng'oli rasita. Naye nga muganda wange Nigeria bazimusalako n'akaaba amaziga gakaaba, naye kyebansanyusaako emiguwa gye bagimuwa. Nzikiriza omanyi ekyomutuufu, omulasita oba omukubi oba omubonerezza asa omusalako dreads olw'enzikiriza yaabwe eri, oba omubonerezza nnyo kyamaanyi era kimunyiga nnyo. Nga kigattako n'okuba nti yalina Munnayuganda bangi ali mu nsi ngwira, bamusazeeko ekibiina ne detach awo nga anyumya ku kya dreads, simanyi baagala bazimusalako. Bamusibakoko. Baali baagala musalako dreads ezo, baagala ojjamu alekaawo. Ne bamuleka. Sajja ndowooza n'atyamu n'agamba omwana tantima. Naye kati ate ekyankwasa ennaku, bayitawo ennaku nga 2 ate ne bamala ne kuba baali bamuwadde ndowooza ennaku nga 2 adde mu kooti, era bwe yaddayo teyadda. Aba kalombolombo, oyinza notuuka eka ne bakwegaana mbu si oyo taata. Kooti nemuta, kyokka enviiri ze bazisazeeko. So ebyekomera mwana si byangu. Ekomera si kyangu. Si kyangu. Naye kati wano mu budde obw'emisana, obw'ekiro, naye bayisayo ku parade biki, temulina tewali puroguramu basisinkanya abasibe abakyala n'abasibe abaami, tewali kibagatta mu puroguramu z'olunaku, tewali kiyinza bagatta ne musisinkana. Kati kankubuulire, bw'ogenda mukomera, ebyokulowooza ku bakazi byoba osooka okukola ki? Okuvaako. Omutaka osooka n'omugamba. Kubanga w'obirowoozaako ogenda mutaka omugamba kakana tumalirize bino. W'obirowoozaako ogenda fuuka musiyazi. Ate kye bakola abasiyazi ekyo kyo tokirowooza nako, ki tokyesabira. Abasiyazi babapanishinga. Mugambe ekyo kikusibya kikwongezaako n'emyaka. Manyi ekyasinga kuntiisanga ekkomera, nali manyi nti okusiyaga nti prison eba ekifunamu nti nakyo kigatteko okutulugunya. Prison ekyo tekikiriza, era ne bakukwata muganda wange ne bali banakusalira, basooka ne bakutwalako mu kooti, basooka bakusalira eza awo nebazaamu amateeka ga gavumenti. Ne basooka bakusalira ez'okulya ebisiyaga. Awo tujja kwebazaamu prison ne balyoka bakuzzaayo. Ekintu kiba ekisiyaga ekikake. Naye era nga bw'omanyi Abannayuganda baffe bano, era gyekiri wadde bakisibira. Kiyinza obbayo wekibaayo nga kyakyeyagalire, nyinza otakyako na kizibu, naye tewali kisiyaga kibi nga omuntu kujja. Kati abaana abamu be nalaba bali ebisiyaga nga bamu mbeera bambeera kuba kwekyawa. Njukira otuuka eri Bano balinamu kasukaali, juka embeera mbi muganda wange. Abamu balinamu kasukaali gwe tolina, abamu babakyalira gwe tebakukyalira. Tegeera, kati bano be bakyalira ennyo be basinga olya bannaabwe ebisiyaga. Ye alinamu kasukaali, juka obugi bweri temunyweka. Akawunga keeri kalinga oba kaki, bana simanyi nakumanya, okitegeera? Kati nga bano abalinamu ku bintu bye bakyalira, oluusi bakomekera bali abana be batakyalira. Batugamba nti mutuuka eyo nga mulimu abakulira. Kyaki? Ekyaki, ababakulira oyo. Abakyaki oyo. Abakyaki abaani? Commander 001. Eh, ababakulira mwenna abali mu mugundi eyo. Bamuyita Booma. Yaba Booma. Booma. Yaba bakulira mwenna Abatwala mugundi eyo. bonna, ekkomera lyonna yalitwala. Nasooka Naye naye abakibira, abamusibe. leeta kyolina. Kati Leeta osanga oyo kyolina. aba aluddeyo ku ebbanga ddene, Eh, okitegeera? eh. Aba aluddeyo ku ebbanga ddene. Yagamba leeta kyolina. Njafuna akabokisi kange ako aka saving. Eh, nga ko kabeera awo bali nsiba. Sukaali tagenda kunsiyaza. Eh, abaana Sukaali babasiyagira. kabeerewo. Naye era nedda, n'abalala era babusiru. Era osobeerayo wadde nga kuba kati kiba kizze, kiba kizze. Lwaki Oba olina okuza bakusiyaga kuweewaayo. embulwa kyakulya, okitegeera? Era oguma. Bano ab'emitima eminafu n'endowooza ennafu be babakkiriza ne bakola ki, ne basiyaga, kubanga si buli omu tebamukyalira, okitegeera? Kituufu. Eh, kubanga usually osanga nga omuntu bamusibye naye nga tolina agenda kukyalira. Yeah, Oli ku lulwo. Osobola kugamba nti bane leero weekend namu akasente kange kandye kabizi. Akabizi. Teri kigodo. Teri. Ate wali ababeerayo nga bo balaba bali safe, nga ne bamuta bagamba nzira wati sikansigale wano. Nanti abo abo be bavaako ng'ensi bagivaako. Nga bagivaako olwo abaddewo ebbanga, eh. Eh, kuba naye nga kyo njagala nkubulira amazima, komera zizibu. Komera. Okitegeera? Ate tebakwata kati kato muganda wange. Kandi ogwo okyali ku ebyo, Balinayo akati. Akati, akati ke katya? Akati kannaku. Kannaku. Eh, kwanza bankwatyako awo ekigwo. Kaki kamuyembe kafene. Kali awo tekamera bibala, sikamanyi nakukamanya oba kati ki. Naye kali akati osangamu nnaku njereere. Ngako owesanyu tagenda. Olina kutuula muliro. Kaaba kaaba bokka. Ekyo embeera bwe kusukako ng'oli munda. Jjukira omutera layinga ku olwa Mmande, Olwokusatu n'Olwokutaano. Mutera okufuna ababakyalira, okitegeera? Kati ezo ennaku ze babakyalira. Eh, tomala gakyala. Eh, mubaamu ennaku ze bakyala. Kati waliwo bagenda kujja gobadde osuubira nti banaatera okukuta, aze okukyalira n'akumalamu amaanyi. Nagamba kooti bikyagaanye oba tukyanoonya ssente. N'obeerayo. Okitegeera? Ennaku gy'ojja wali kadinisa nga bamaze okukyalira, ogitwala mu kati. Era akati ko baakatongoza kakaabiramu. Oba obaddeyo ebirowoozo ne bikuyitako, n'olowooza ku mukyala wo gwe waleka ebweru nti bali kumulya. Omanyi waliwo channel wano ya YouTube bagiyita Emboozi mu Kati. Eh, kuliwo abasajja banamba emu. Banamba emu eyo. Eh, tata wa Chicken. Tata wa Chicken. Eh, bagiyita Emboozi mu Kati. Kati ndowooza bagiyita Amaziga mu Kati. Ennaku mu kati. Eri bagiyita ennaku mu kati kubanga oluwulira nga tobitegeera ng'okkirira. Abasajja basiba. Abasajja basiba. Bw'ova kubanga ssaawa 11 olina oyingira munda. Ez'olweggulo. Eh. Nga tebaagala muntu yenna bweru. 11 munda mutuule, ebbugumu lingi, mulimu bangi, ekiro mulimu abantu nga 3,000. Mwepanga nga nsawo z'abantu. Abantu nga 300. Mulumu. Eh. Muli abantu 300 mu kirumu kimu, ebbugumu. Olimanya ebbugumu eri. Otegeera? Kituufu. Naye Naye nga munaaba. Jjukira 11, akasana kaaka bwe kati ku bbaati awo. Eh, akasembayo ako. Kamanya ako. Okitegeera? Ne mulyoka mutuulira na buli omu n'aggyamu essaati. Naye tosobola kulaba muntu gundi azirise. N'ozirika nga bakusitula, era abazirika babaawo. Ne mulimu n'ababa n'endwadde zaabwe, bano sima asima, asima biki. Ensimbu. Eh, ensimbu. Era nga bakuyisaawo. Bakutwala gy'olina okugenda. Sikibba ebaawo. Eh. Bagamba mwepanga nga manda. Eri teriiyo kisa, togenda kwirwazalwaza mbu bakute. Eri ekintu kyokka ekikuta mulamuzi. Naye kati ndowooza olunaku luno lwagambye nti bw'okomawo mu kkooti ndowooza ossa ku kikko ofulumeko. Eh, olwo oba olwesunga. Olabe ku mmotoka. Oba olwesunga n'ogamba bali kanfulumeko ebweru ndabe ki ekiriyo. Ki ekiri ebweru. Era eri wali abasajja nga amaze emyaka 5, 7. Nga tava nayo, nga ne kkooti Nga temuyita. tafulumangako nga ne kkooti temuyita. Owulira otya wano nga bagambye okoma mu kkooti. Omanyi oyinza obbaawo ekipya ne omulamuzi n'agamba ojja kudda nga 3. Nkugambye awo olinda bulinzi n'ogenda mu kati kali ke nayogeddeko. Ennaku mu kati. Ennaku mu kati wekiggweera, n'okaaba amaziga go g'okaabye, n'oguma. Waliwo omusajja gwe banyumiza, yalinamu kasente naye ng'ali mu kkomera, naye ng'omukazi ate yagenda n'amulaba. Kati omusibe yagendanga, omukazi yagendanga mu kkomera, nga bw'omanyi abaagala n'akola ki, ne beegatta. Kati omusibe agenda okudda ebweru, kuba yamala emyaka oba gyali 3 oba 4, omukazi alina abaana 3. Omusibe amanyi baki? Babe, kumbe omusiguze. Oba yalufuna nga ng'agenze omulambula. Yafuna nga ndoza afuna ewona omusiguze. N'agenda agooli. Bamukirizanga okwegatta. Eh, abo ne basibe nga beegatta. Oba muno akasente k'okola ki? Kati yagenda ndoza ne yeegatta. Nadda eno kumbi namaze oddufuna. Kati omusibe olwadda yalowooza alina abaana mukomera, azaliddeyo abaana be baka basatu, kumbe bamusiguze. Mubamu ne kasente ogula ku Naye nze ndaba ku pressure gy'obaako eri, simanyi nawe ofuna feeling za Otuuka mukazi. n'omanyira ng'oli wawaka kati nga kyoyogedde. Naye nekyekabira mu Uganda government Nga kyoyogedde. Banneekolera gyange baduukeko ne makomera, alinamu akasente yeyagale muno bwonsibye. Nanti kati olaba onsibye nezibu. Ekyo nno kyandibadde kisoboka kuba abasajja balinamu akasente mukomera babaayo, naye omanyi lwaki tebasobola kikola? Kubanga baba baagala kutokyalinga bwongo bwo, era ojja kwekanga ebintu byonna bye bakola, batokyalinga bwongo, okitegeera? Kati ngaokuyingiza obudde nga bukyali, si lwakuba nti oba ogenda toloka, kuba okimanyi tosobola toloka, naye baba bakuyingize nga bukyali, otandika okirowoozamu linayingira nga zenjagala kati nyingira ku Ikumi order. n'emu order. Okitegeera? N'okugenda okufuka obufuzi olina saba lukisa, Kati ate awo n'okuyimirira osaba lukisa. Okimanyi nti eri n'okuyimirira osaba lukisa? Okuyimirako bw'oti olina kubanga ositamye. Kubanga asamba mu wodi munda. So, balinako ne layini ze bakuba ku kisenge bwe bati, tolina zisukka. Ng'oyimiridde. Kati jjukira layini ziringa wano we wati, kitegeeza olina beera bwoti, kitegeera? Tolemalirayo. Katonda wange. Obanga otudde obanga ositamye. Bagiyita Era ntaana. n'oba otambula ng'oli mu wodi, totambula straight bwoti, otambula okutambiriza bwoti. Kati nekirala, Ebyo byonna bikutokyalinga buki? Bwongo. Bwongo. Bano bebatwala okulima, olaba yabayise mumotoka bagenda kulima, baba bamaze ebbanga ki batandika okukugjawo nti kati gwogenda Kati kulima. olaba n'omala obba embuzi esaawa eno ne bakutwala, enkya okeera kulima. Okera kulimira mbuzi. Abo ab'obusango obutono abo be basinga olima. Bano ab'emisango eminene tebalima. Tebalima. Eh, baba bamanyi oyinza okudduka. Babeekeera. Ate abaana bangi, jjukira abaana bangi. Ah, defilement tolima. Eh, defilement musango munene nnyo, era ne bakutwala mu defilement olina okwesabira. Eh, oba toli mulokole olokoka, nze nkubuulira. Ate bagamba defilement ekiba kinyuma n'okukula mangu n'omuzadde w'omwana nga bukyali nga tonayingira kooti. Asoyingira kooti. Oba oyingira kooti, omulamuzi aba akulabanga Asoyingira kooti. Akulabanga omutemi. Asoyingira kooti oba owedde. Eh, ate ddala ne bakuwa omulamuzi omukyala, balina obusungu ku baana abo. Ebyaddala. Juga wali oh, eh, basooka ne bakuwa committal kipapula kikusindika mu kooti enkulu, kitegeera? Kati ekipapula ekyo osobola obeerayo emyaka ngaetaano nga kooti tekuyita, ng'olinze kooti ekuyita enkulu. Myaka 5. Emyaka 5, era abaana gye bali. Obaagala bakuyitira. Eh, abaana gye bali nga amaze emyaka gyetaano, mukaaga, musanvu, ali kugwa defilement, kooti temuyitanga. Emitongo ereese obuzibu. Okitegeera nga kooti tekuyitanga, oli eyo olya kawunga, abaana balya akawunga ne skin n'ekyuka, n'atandika omumera obutuutuutu bw'akawunga ku face, iwe kali akawunga kafu. Nendowooza defilement gwomusango gwe gugimu ku misango ekisinga okutiisa. Musango mubi nnyo. Abaana buli omu yandyebeereddemu. Era obeera eyo nodda ku bwana bw'abandi Abaana okusoma. Abaana babigula. Eno holiday yo bw'otebeeramu kale eyinza okuwoomerwa. Ali ku kamera Abaana bakoze natandise ebifuba. okwemakula. Eh? Ali ku Era- kamera era- atandise okwemakula. Era Cameraman kendeeza. Cameraman bemakula ebyo. Ajja kusiba. Kusiba. Tetujja kwekwatira. Azungira mu bwana obuto. Ate bakusibira ffe kamera tugisa bukyusa nga twekwatira mu selfie. Twekola. Anaagala okwata bangi. Akafaliso nja twala kayinkyemu. Akafaliso ng'okatwala wa? Kubanga nga yeebaka. Ng'okatwala wa? Bayinkyemu. Mu prison ani agambye waliyo akafaliso? Ali mukolere ki? Eri kafaliso, eri kabulangiti gavumenti Fuga yekakuwa. engalo zo ssebo. Ate bakuwa kalimu nsekere. Zirina okuluma. Zinuuna. Eh, zirina okuluma. Kati nze nekyakineegendereza. Sekere ziba z'amagi za nnyama. Kino nakyeraba, nze nakirabanga nze. Balina eddagala lye bajjamu ne bafuuyiramu. Naye nosanga eryo eddagala lye bafuuyiramu libyongerako bwongezi maanyi. Kugejja. Kubanga Babirabirira. bajjanga ne babifuuyirira, naye olunaku lwe babifuuyidde ate bibaluma nnyo n'okusinga nga Biba tebannabifuuyirira. bikambwe ate nabyo byekalakaasa. Ekitegeeza Babitulugunya nabyo. nze kyendabye mu mboozi baba takusibye mubiri Eh, nti bali gundi ali mukomera obwongo bwabwe babasinga okukola. Kubanga bamanyi obwongo bwe bwakuleetedde okuzza omusango. Okukola ebyo. Kati baagala obwongo obwo Buli bwekubye. kibonerezo kisangayo eri. Kyova olaba eri osanga nga omusiraamu, nosanga nga omusiraamu nga musiraamu nnyo, nga yaddayo mu kusaala, Ng'eddiini, n'abadde tasaala ng'akola ki, n'omulokole ng'alokose nnyo. Okitegeera? Okudda eri Katonda. Eri odda nnyo eri Nga Katonda. bamutikira mu University of Understanding. Eri odda nnyo eri Katonda kubanga Nga embeera kati ali ku ekunyiga, PhD. eri embeera ekunyiga n'okkiriza noga kituufu. Eh, era olw'omuntu ava mu kkomera ng'omulabye dda nga ne bw'omulinnyako akuleka n'ogenda aba yakola ki? Kati aba asoma masters. Olaba? Kati olaba Master of prison. nze bano abasajja nze ekintu kye baasinga okukola ne kimmalamu amaanyi okulya nga kituufu, tuli mu kkomera, twali tutuuse mu ssaawa z'okunaaba, okitegeera? Omwana abanga. Munaaba ate munaabira ku order. Omusibe alina eddembe erinaaba. Order. Eri sebo buli kimu okola bo kye baagala si gwe kyoyagala. Tosasaawo mbu leero sinaaba. Oba olinamu ku kasente. Uniform yo Ate ngenda amazzi ne ngayiwa ebbali. Ng'ogayiwa ebbali. Ogayiwa ku kisenge n'odduka. Jjukira wali. Otintima. Nterezamu mu basajja bange ng'okunaaba. Ng'ali bweru naye ng'okunaaba kwange. Jjukira oba oyingira bakupimira n'amazzi g'oyingira nago ekyo ekisooka. Ekyokubiri ku mulyango okw'oyingidde mu kaluumu kuliko kakateni. Otegeera? Ovaayo oli buti. Kati bw'oba ovaayo ove ng'oli mukalu olabe. Amazzi itatano gewera. Balina obubaketi bwabwe. Bakwa kabaketi. Kaba kabaketi. Ogakwala n'oga kasikooti mu bbanga n'ogeetega. Oluva emmanju eri kunaaba ku bbina. Ogakwala n'ogeetega oti. Oluva mu mikolo gya toyi toli kunaaba ku bbina. Era olina olinaaba kuba kasabbuuni. Amazzi Kibeerawo ekyo. Kibeerawo. Nati kati olaba. Olina budde ki ng'owedde mubeera omwo mwennyini bwe mukikolera. Nati kati wulira. Kati olaba nze mbadde nkunyumiza ekyasinga okumalamu amaanyi era ku nsonga eyo. Twayingira omusajja akugamba kwata akasenya osenye. Kitegeera kuba tolina bawunyirira kamwa. Osenya obaayo. Senya akasenya abakukyalira balina okukaleeta. Kitegeera. Ono akasenya naaba yoza uniform. Kuba uniform oba oyinamu. Osenya bw'onaaba bw'oyoza. Ate nga bw'opama. Okitegeera? Mu dakiika mmeka ezo? Bakuwa eddakiika bbiri bbiri. Okolemu ebintu bisatu. Kubanga teri byakuwoza mbu ate nze olubuto olunnuma gyapama opame bakulinde. Naye kati maze okulaba bano abasajja bagezi. Balabika ekikuwesa eddakiika ebbiri okola ebintu bibiri. Bakulemesa kasabbuuni. Kiyambako n'okukwata. Osobola okudda eyo n'otandika kati eddakiika w'ogitta. Muganda wange. Jjukira kati abasibe bali mu 3,000 4,000 mu kkomera lyonna. Kitegeera bonna bakozesa ebinaabiro bye bimu. Okitegeera? Buli omu ajjamu eddakiika bbiri yingira kola byonna omulundi. Teri kwesabbuuna. Yoza pama senya naaba amaaso. Teri kwemamaaza. Teri kwemamaaza teri budde. Era oba okyali eweemola era bakikola nnyo bano abaana abapya. Olaba bano abaana abapya abeera eyo jjukira avudde eno tabimanyi bwe bitambula atuuse muli olyawo nga bakuba kikateni. Ali muli yeemola. Akyali muli yeemola. Fuluma oba ofuluma n'amazigo nga gatonnya gwamanyi. Kuyambako n'oyiga okukwata obudde. Eri okwata budde. Oyinza otega alamu awo. Dakiika bbiri wegira nga ewogganirawo. Ekirumu kiba kikutuluseeko. Osobola osaba n'oddayo ku mutoyi. Oba bakusabira kugenda mu toyi. Osobola okuddamu n'osaba. Naye era nawe era okuddayo era budde. Bayinza okuba bayinza okugamba olina pulaani etoloka. Byonna bya budde. Kati olwaba olutuula n'ekyangiddeko. Era ojja saba emirundi gyonna kuba bakuwa eddakiika bbiri n'oddayo. Era abeera awo ku luggi ng'akoona awo. Mubeera ku layini. Aba alina oguggo. Musimba layini. Kisenge bw'ati. Muba mu layini. Olwo ate asembayo. Olaba ekimuso ekikwata asembayo. Era awo oba ojja kwepamira. Awo oba ojja kwepamira bwepamizi kuba biri tebiriiko favor. Toyi zifaanana ziti ezo? Toyi nkyafu muganda wange. Kikwata asembayo ate ng'asoose ali bulungi. Amazzi go bagalina mu bungi. Bali ku nnyanja kumpi. Amazzi go baba nako. Naye kati gundi bamufulashinga dda wase mu nnyanja. Nze simanyi. Gwe gy'omanya awo ab'ennyanja babigejjerawo awo. Engege gy'osanga ku kkubo nga yagejja n'ogamba maama. Kiringa n'ababeera mu nnyonyi. Kumbe. Gundi oyo bamufulashinga dda wa. Abulira mu bbanga. Abulira mu bbanga. Tebamufulashinga. Baba n'akakonteyina. Mwe bamuteeka. Bafulashinga. Kati weemala okukka wansi ekimotoka kya gundi kijja ne kinywa. Kino ne kiba muli eri. Kuba mbadde mmanyi. Singa wekikola nti bafulashinga mbanga era singa oba oli wano ogenda gakuyiikira wano. Oba oli awo nga gakuyiikira. Naye nze ndowooza nti akaseera nga tebannakusalira okyadda mu kkooti biki. Ndowooza kazibu nnyo ate oba okusinga n'oli gwe basalira n'amanya nti kati nze nakivaako bansalira omwaka gwange. Oba nti kale ekyenjawulo kibaawo oba n'essuubi. Omanyi essuubi nalyo likuyamba obeerawo. Omanyi buli w'oggwamu essuubi. Aba yakita. Aba yakitaga. Era omusanga abamu beevaako kati. Waliwo omusajja gwe natya. Omusajja yali mugagga eyo ku kyalo. Era mu defilement. Egaali yali yeemolera ku mwana we. Naye we yamutwala mu kkomera. Ye yagamba abakulira ekkomera n'agula kiro 12 ez'akawunga n'ensawo y'ebijanjaalo. N'abimuwa. Wabimalirawo. Wakola ki? Wakomerawo. Wafulumira ye teyaliko bbanga nti ki. Naye nga kiro onooladde kiro 2 muko. N'olunaku kiro Terigabako. Teri kugabako. Tebakusiba wabula bye bakuwa bye byakusiba. N'obubaza kiro emu emu ng'osojjirya. Ennaku ebyo. Nako bibiri. Kale kiro osajjirya kitegeeza n'oba weekase nnyo olunaku oyinza okulya half. Aye sigamba nti weegalya wulira. Ogenda lyako ekyemisana n'ekiro. Ajjukira bali ekyenkya kyabwe ekyemisana eri kyenkya kubanga eri balya kyamisana n'ekyeggulo ekyeggulo balya ekyeggulo naye kirya ekyeggulo bakirya saa 8 ez'emisana. Olwo gwe basiba n'alemerayo. Ekyeggulo bakirya saa 8 ez'emisana, ekyemisana bakirya saawa 3. Olwo gwe basiba n'alemerayo. Ekyemisana kya saawa 3, ekyeggulo kya saa 8 ez'emisana, oddamu kulya enkya saawa 3. Kati era kati ensonga kyabapamaapama ozijukiza n'okunzijukiza bapama eki we twagendayo gigamba muba bapya olusi tofunya kubuusa gwe nolowooza saawa 4 kyankya n'olya ne saa 8 n'olya. Bali abagezi bo beeterekera ababa bamanyira bagikuwa ye gikuwa ne sowaani babawe sowaani. Kati ye we bamuwa ku saa 8 agitereka n'agirya saawa 11 awo we babagambira nti munyumire 11 awo n'olya okosa ogumagumako naye ngomanyi kitegeeza oli ekyeggulo saa 8 okyegera zigenda owera nnyo ez'ekiro ng'owulira otya. Kati abapya bambi ate tebakubuusa munnange abantu beeyo otuuka eri n'olya ekyeggulo kyo ku saa 8 zigenda owera emu ng'ofa ekuluma ng'ekuluma ate bagala akawunga katono. Kyokka ate nno manyi kyewuunyisa bw'oba wakajja mu kiri kirumu kye nabagambye temutuukiramu ate bakuwa emmere nnyingi eba ya lutalo kyokka nga abasajja basobola kunanula olubuto. Jjuka mu ekyo kirumu omalamu wiiki egi ne bakulega olubuto. Kati omugaso gw'okubeera mu kirumu ekyo oba oyiga amateeka era muli mukeera soma amateeka era ekyo kirumu tokivaamu nga togayize. Amateeka galinga 27 aga basomesa olina okugakwata wano ku mutwe. Abakulu baawo bakuwa gundi bagayina ku kisenge bagawandika ku kisenge teri kuwa kopi yaago era mukeera saawa 9 10 ziba 10 ne mutandika okugasoma saawa ya kiraasi babazukusa saawa 10 nga toyendanga tokkirizibwa kusemberera geeti tokkirizibwa kutoloka wadde okigezaako mangi mangi agasya agajjukira kuba naye navaayo dda naye kyoba omanya tosobola kuva muli mu ruumu eri nga togakoze eki nga togayize. Kati weziwera saawa nga 11 abasirikale nga bajja nga bababala ez'olweggulo naye gwe wazukuse 10 otokuluma ekyebeera soma amateeka omala okugasoma abapoliisi bababale we bamala obbabala nga baleeta obuugi. Kati eri balina bino ebitifini ebinene kiba kinene kiti kino kiba kinene kigeramu emmere nga y'abantu bana ne bakikujjuliza obuugi naye nga buugi ki bwe bakujjuliza obuugi bulinga obulimu n'ekisootosooto ebizi bye bagutabuza ebizi by'ennyanja okyegeera bikyafu akawunga galimu olugundi we bakongola kasooli bakita ekikongoliro obuugi obunywa olabamu n'ebikongoliro. Kawunga namba ki? Kiba namba 15. Okitegeera kubanga ebikongoliro mulimu ebikongoliro ne mu kawunga kennyini era oba okagaaya nga bamaze okukagoya ng'owuliramu olukongoliro. Kati kyembuuza teri lunaku lwe mulyako bulungi n'ogaa leero ntwalyeko bulungi. Ku Christmas mulya bulungi muli ennyama ng'erimu amazzi mangi awo ne gamunaba na Naye nga misana. nsiikeko ate nga nsiika ogijjawa balina butto muli ennyama Babamu ekidomola muli ennyama ng'erimu amazzi mangi ngeringa gy'onabiddemu engalo. Okitegeera Awo munaba na misana. buli omu afuna ekifi kimu eri okunaaba si kwakwejalabya ssebo Ate nga mulidde bulungi ogenda okwagala okunaaba nga nawe ofa. Ffe twalinga bato nga tubafumbye omuceere tunaaba ku makya ne tugwesunga paka kawunga. Eri oba mukomera baba mugenda otuuka okunaaba ng'owulira ofa nga kituufu weetaaga onaaba kuba ebbugumu lyoka eriba eri eri n'enkuba ne weetonya nga muli munda oba owulira ebbugumu. Tugamba nyingi gye bakizimbamu bibaati byerere kati akasana ne kajja katini bwe kati kaba kalirira. Oluufu bagizimba bibaati byokka ate ne babibasembereza kwegamba. Mane bw'obanga okyeyagala okyasobola okweyagala n'ogenda n'olyayo kafu k'enkoko okalumamu bwaba kubanga buno obulamu sigamba nti tulwanyisa kufa kwokka n'ebizibu bingi. Kati bw'omala akafaananyi ng'oli mu nkomi eyo okyasobola yadde okuyoya akantu Nze kyemanyi naye nga wali ebweru ng'owooza simanyi kyakakaaga kyemanyi Shalom wanaavaayo ajja kubanyumiza ekyaliyo. Emboozi ejja ttunda kubanga kati ekomera si lyangu muganda wange. Abasajja babeera wali nga bali mu mazzi omusajja omukulu abaana ba Shalom balimu obufulani bikidi embeera olaba abasajja abakulu nga bali eyo maziga meereere. Simu zo zikyali ezo simu zo zibasindikiraako ku zenda simu z'ababuloka tezibula baba n'obusimu obutono bakwata baba n'obusimu mu mapeesa baba n'obusimu ne beetuuma mu maakatu balanga munaana broka wabeera tabula buno obusimu buba bwa bizinensi abasajja aba n'obusimu obutini busatu abasajja tukwata za iPhone bali munaana ne beetuuma mu maakatu abakwata iPhone bannange bakimanyi nti iPhone zitutawaanyaamu era otuuka n'okwata eyo. N'omuliro gwazo n'omusana teguziisa bulungi nnyo. Babuloka baba So, n'oba akasuma akakwatira mu line. Obasanga mu Tuba tulina okukwatamu ku bupeesa Obasanga mu- tuteekamu obasanga mu corona mwe tuteeka layini nga beetuumye muli layini z'abakayoola bano batera otutawanya. iPhone eyo tenyuma kugikubako nnyo. Nalina buloka nga akasabalawo mukubira nga yeekubira. Omanyi iPhone eyo bagikubako ennyo ekyamuka, erina engeri gyekyamukamu ogikubakubako ennyo. iPhone kijjo ekyamuka egyokutte gy'olina? Yiyo 13 weeri awo. Kati bw'ogikubako ennyo, erina engeri gyekyamukamu. So kati tufunayo buno mapeesa muteekamu enamba zammwe. Okuba gijja kumutaasa nga ku iPhone munda itel. Abatera okututawaanya naye nga Wabula pirini wani iPhone kongolo munda itel ng'evaamu n'eryanda. Ng'erina kala za musoke. iPhone evaamu n'eryanda, ogimanyi? Ng'erina kala za rainbow. Osanga omye nga atandika ku universal. Ng'alina iPhone. Ekomera andovaayo oti? Nze kyanyamba ekisooka, era osooka kwebaza Katonda ku byonna, kuba Katonda yatuyamba mu buli kimu. Ani ekyanga omusango nali nkoze gwali musango Nezirako okubuuza nti bakusibira ki, naye nga manyi tojja kinziramu. Omusango nali nkoze tegwali musango guli awo gw'amaanyi, ate nali sikoze na musango. Wemakula. Ate makula yali musango gya kampuni eyo Manyi gye nkolera. temumakuddewo. Naye nga nyongera obategeezamu abansi ba bakampuni, ndi bulungi, neeyagala. Ate njoka okubategeeza nti mujje abawole, mujje naye abawoleko. Nyongera n'okubategeeza nti mwali munneeyimbamu nga mulowooza munsobola, naye temunsobola. Nabalagako amaanyi, sebo, bantya. Naye nga Katonda byonna yasinga. Katonda yatuyamba netuvaayo, kubeera n'emisango twali tugikoze. Tebansiba nzekka, bansiba ne musajja wange awo kali Vibes, muyimbi kati w'amaanyi. Mumanyiddeko, twaliyo ne musajja wange Omwali akawunga. Nga wetwegumyagumya wetusanga tugamba juga mbeerawo olunaku lwe bakyalira abantu, nga muwulira bayita amannya gaba bakyalira. Balinamu omusajja bamuyita kaleediyo, ye ogwe gwakola nga leediyo, ayitamu ng'ayimba ekomera liddamba. Bwe bajja ne bakukyalira wali nti Brown ajja ayimba Brown, Brown, Brown. Kati gwe owulira erinnya lyo wejjayo mangu n'akugamba genda waliwa, genda kadinisa. Olunaku lwofulumya olwo maze kangezo maze emyezi gyo 6, omwaka gwo ndowooza empitiko oyinza Olaba nange saamalayo wadde omwezi. Ndowooza Naye otuukira mu mpitiko. Omwezi tegwawera. Aa, nange ne saalwayo, naye olaba nange just ebbanga linamalayo ttono nenvaayo. Naye ndowooza oyinza okwega Owulira obulamu bukyuse. Okomyewo mu nsi. Okwegatta kuyinza Kati olwo basajja baba bamazeyo emyaka oza baba Olunaku nyini lwadda weegatta. Seegatta naku lwe nadda. Mama nyo olabye kuki? Gwe kyomanya okomawo, okomawo nga obulamu bwo bukyuseemu kati. Olina kusobola kweyubula. Olinda otandika obyegendereza, oba weegendereza nnyo. N'omukyalo ogenda Gambye oba weegendereza nnyo. Ekyokwegendereza buli wooteeka. Ate nawulira n'ekirala, baga nti abasajja abo emmere gye batuwa babalunga, babateekamu ku ddagala muleme yimaayima nnyo. Enafu y'amaanyi. Bamalamu ku maanyi. Tegeeza buno putulizo balanga kati zikola nnyo ku basibe. Okusobola okubayamba kukola ki, obuteesiyaga nnyo, kika abaana basiyagira ddala. Bayita ngenda saba abakulira amakomera nsuubuleyo kaputulu kange kayingiza amakomera abaana beyaga. Abakabayamba. Abaleegereege. Naye Ogamba yagaba besiyage. Ate nze mbimanyi, nze ndi bwe Naye tonnajja, naye komera lyo si lyangu. Era twongera okusaba amakomera mutereze ku mmere. Bana abayaye mubawa emmere Emmere. emmere embi. Naye kijjako ki nti kasooli n'omujja kulwaki n'omujja akasooka. Kale no lwaki kinaba ssatu. Emmere abalimi abasibe bagyerimye, naye gwe namba 3. Baba namba 3 nnungi. Namba Namba 3 nnungi bayita. Bw'oyogera namba 3 Namba nnungi. 3. Ngambye mulimu baamu n'ebikongoliro oba obiraba, era oba ogayo ogenda obulya ekikwatira mu kawunga nga ogijjayo ng'okutte ekikongoliro. N'enkoko kitegeeza ekusinga okulya obulungi. Ngambye embeera mbi nnyo ekyerya. Enkoko ye akawunga erya namba Ebijanjaalo asa bitokotamu wali eri, oba biyidde oba tebiyidde nga babayiirako, era obimeketa bumekese. Ebijanjaalo bye tebabirya, bameketa bimekete. Akawunga sitakamala owola bwe kati obeera nga ali ettaffaali. Tetusobola kugamba nti oba amakomera gaveewo, naye nze ndowooza nekyokwawulayawulamu okusinziira ku misango ekyalibaddewo. Lwaki onsiba n'omubbi? Babaawula. Babaawula. Bano ab'emisango eminene babaawula n'ab'emisango emitono. Bano simanyi nasse muntu, defilement, abo emisango minene, era balina gundi zaabwe gye babasibira. Baawulawo ne Kati bana. then bano ababbye embuzi, enkoko, abo nabo balina gye bakola. Embuzi. Naye ndowooza afuneyo nabo basibira basibidde obwereere. Abaana bali eyo babasibidde obwereere. Ekyo kituufu, bangi gye bali, naye kati era oba essaawa eyo tebasobola mumanya kubanga Baawulamu. buli abaayo Bamanyi neyabbye kati basibidde obwereere wali babamanyi. Buli abaayo Babamanyi, tebatunga. Buli abaayo agamba sina ki. Musango. Sina musango. Buli Buli omu omu agamba yeegaana. Buli omu yeegaana. Naye mpozi nalabayo omuvubuka omu awo nga yeenyumiriza mulimu gwe gwakola, era nga yagamba wenfulumira wano. Nakoma wentandikira wemba mbadde nsitukira mu kaboda. Eyo gye bali abenyumirizaamu nga bo bawafuula waka. Adda ku mmotoka. Adda ku mmotoka. Bali abe mukomereyo walaba. Osobola okuvaayo nga either ng'olokose nnyo oba nga ate otabuse nnyo, otabuse nnyo ate oba obadde ositukira mu busimu, kati ng'ate emmotoka nazo zigenda kukulaba. So abaana bagendayo ne bafuna deal ate ennene. Oli agenda just yali abba kasimu. Deal kyo kyogereko, nawulira babawera ddala deal. N'atuuka eyo n'asanga ba mafia boss babaluddeyo, n'amugamba kati gwe obadde ositukira mu busimu, fuluma ate kati tukuwe deal, okitegeera? So ekkomera lyo si lyangu bambi. Naye nga amasomero ag'eno Uganda galinga ag'ebweru nti abasmokinga nga kasigala ngaako kaweed buyingira, sigala tayingira. Eri tolina kyosobola kufuna. Ekitegeeza ogenda byonna bivaako. Eri, by the way, eri n'ekirala, oba olinayo omuntu ng'atamiira nnyo, yiye engeri gy'omusindikako mu kkomera, kubanga ku side emu ate asobola bivaako. Waba babadde abalemeredde ng'enjaga anywa nnyo, mulaba yagenda gw'eddalu, wakiri mumusibeemu, kubanga eri ojja beerayo. By the way, ate oyogedde ku kintu ekyo nekyenzijukiriza, waliyo omuvubuka erinnya lye nkyalisika. Omuvubuka oyo namulaba nga nze ndowooza agenda naffa. Olw'ebyokunywa. Olw'enjaga yali akubwa nnyo, n'atuuka eri andas nazitandika omukuba yenna n'akugga yenna n'aba bubi nga akankana bw'ati, omulaba ng'abeera bw'ati. Ziba andas, ziba anas. Andas aba akankana bw'ati, olabira ddala obulamu tewali. Omwana anas zimutta. Naye we wayitawo wiiki nga ziizo, ate era amaana ate era ate waavaayo aba asobola obutaliddamu. Process esinga obuzibu obwokumimujjako. Ebanga lihaaba, naye nga bwengambye, bali abasajja tebasiba mubiri, bali basiba bwongo, kubanga ebintu byonna bye bakola bya kutulugunya. Omanyi kyekitegeeza okuba nga oli musajja mukulu, obadde eno olina omukyala n'omwana, naye ogenda okufa olina sooka saba lukusa. Kitegeera? Ogenda muto oyisaba lukusa, okuyimirira osaba lukusa. N'essimu eyo sigwagikwata. Kitegeera? Ate simu ogirwawo eri teriyi. Olunaku lwokuba kasimu gye luli, naye era nalwo lutegeke ku kalenda oba olulabawo wano. Ndowooza n'oba nga bakuzaala n'ebbuba litya, ndowooza bw'ovaayo toddamu nakukola bbuba. Bino nkukebera simu ya mukazi luli, ani yali agikebera ng'olimu? Ate ekyo kyongera n'okulaba nti yali yenyagaara. We bamala okusibako lwotegeera nti toli bwa kitalo nga bw'olowooza, kubanga lwomanya nti mukyala bayinza okuba badde bamukola byonna bye baagala. Ate lwomanya nti tolina kyoli, kubanga abamu babeera wano ebweru n'omusanga yeepanka. Ate abakyala baffe bano ssebo, ebiseera ebisinga tebaagala kumanya, bakutaddeyo embooko zitandikirawo vuga. Abaana basakata, abaana basakata. Abadde takyakala omusanga mu mabaala. Abaana basakata bakabasibe naye. Naye nga twongera okwebaza Katonda, kubanga komera lyo oba tolinaamu Katonda waba takusaasidde, kuba bayira likomera libi. Basajja nze nabalabayo abalinamu kasente ngeri alya bulungi, otegeera, naye nga alemedde ovaayo, ngaalemye ekkomera eyo. Osobola obeerayo n'akasente ko ne katakuyamba, nga Katonda yalinga yakukwatidde mu kifawo, otegeera, n'okola buli kimu ne kigaana. Naye nga akasente weekali. Kwanza muwodi gye twali tusulamu twalabamu omusajja yali mubana abasajja ab'ebibiina sako nze yali alidde miliyoni z'abantu nga 300 nga gyali, ngaera sente azirina. Yewe yazirya, yagamba kabansibe embereyo nze nveyo ndi sente zange. Bayita waliwo nebadde omuwanika w'ekibiina kyali kyafuluma guno omwezi, yazikolamu okwanjula, naye kyeyakoze teyagenze muwaabira, yalinze olunaku lwakugabana kutuuka, yagenze bugenzi ku poliisi n'agamba nazikolamu kino nakino, emikono gigi. Musibe. Musibe. Naye ndowooza emisango egimu kati nga gye gy'essente, ndowooza gyemisango gyoyinza obbaako n'oteraliikirira nnyo. Ate bakusibirako sente, sente toziwangayo, onoziwa bagenda kusonyiwa. Ekituufu. Wabawo abagagga abamu naye omuwa sente zakuvaako. Omulamuzi tasobola kukuta naye buti. Ate guno omwezi muzibu nnyo, era bakati abakwata sente z'ebibiina, bw'olaba ng'aguze enkoko munoonyerezeeko. Era omusajja munaye yalya sente z'abani. Kubanga agula akakoko akasike ng'akwata sente z'ekibiina. Ye n'agamba waayi munoonyerezeeko. Munsibe ebisatu byange nja bbiri anfulumya, era bye yali ng'alya mpola mpola. Ebisatu bakusiba emyaka 5, bw'okomawo bakyali bwewaleka ebweru, ndowooza babirina ebisatu kwakawo weyaganga bweyagazi tosesemanga, otegedde? Bali bakalaba yasesema. Ate yasesema, naye nga ye yakimanyi kituufu kye bamusibidde. Yafuluma mugagga. Naye awo oziwaayo era ne basigala nga bakusalira ate noddayo kuki. Naye on a serious note, njagala bambi okusaba abantu, ng'olinayo omuntu wo ng'ali mukomera, bambi genda omukyalireko. Mbeera mbi, abantu abo beetaaga okukyalirako bambi, n'omuntu alya kawunga, n'omuntu alya kasukaali, akagaati, funamu 5,000. Kati egyo 50,000 wali mukomera obanga muwadde miliyoni. Waliyo oli nga ye nga muze aba akavaayo naddayo oba yakavaayo. Abo ab'ebizibu we batyo, abo ba ate tubalekere Katonda. Ne mulimu bano abantu be bagenda okusiba nga ba ate ebizibu birala, okitegeera, nga bo bizibu birala, just oba kikutomedde butomezi, okitegeera. Kati nga wano obadde awo mu bibyo birala, Shalom wamulabye ate takisuubira, bakubuze bakututte, mugende mumukyalireko, okitegeera. 50,000 egyo giraba ng'emitono, naye ku muntu eri gw'ogiguliddemu kasukaali gitambuzatambuzaku obwo obugi obulimu ekikongoliro. Omuwa 1,000 n'afukamira n'akwebaza. Nalibana gye eri mu kulambula omusibe, okakasa nti akyaliyo, oddeyo ku mukyala, oddeyo ku mukyala. Omwene ku ssuubi, kubanga walaba abantu abajja oba omuwa ku ssuubi. Era osanga abagendayo nga basiguze. Oyinza osusa oba nga bamutadde akusanga mu nju, naye wano ogenda n'omukyalirako omanya gundi akyaliyo, kati kanzireyo. Abasiguze bakyalira abasibe. Oli awo osolobeza. Okitegedde? Buganda aba ali nga n'olukono asimba. Kakayimba ogamanyi okwagala mukomusibe. N'omukono osimba. Abasajja abali mukomera bajjala abavidiyo batunyigire. Okwagala namwandu. Oyagala mukomusibe. Ate mukomusibe ani? Balese mu kkooti obaawo. Abasajja abali mukomera bajja abavidiyo eno balowooza tulisekera mu nnaku yaabwe. Ne bamukomeza mukomera obaawo ng'omuyambi. Kati olaba baasi ng'emuzaayo ng'omanyi. Kyo kituufu, abasajja babikolera. Olaba omuntu bamuziika leero. Balina akamanyiiro. Olaba omuntu webaziika omuntu omusajja ng'afudde, awo wennyini mu kweyama simanyi ngenda weeyirako omwana oyo awo. Ababeeyama abo tebalumirwa nakigendererwa. Simu zitandika oyitingana bana, kati ate oleete mukomusibe atafudde. Naddala ate omuntu akubeera okumpi asigula gundi abadde afaako abadde aleeterayo 5. N'omukazi seba mukyaka natandika n'okugamba tavaayo. Oli magoba mukazi we bakola singa tadda. Mukazi omukyaka n'agamba singa tadda. Kakutande nga akutande nga obadde okuba kamutu agenda n'agwa ku muntu. Kyekitamalaako lwaki kidda? Tekimalaako kikuba kamu. Kigira kibeere. Omwana atandise onyumirwa obulamu. Nga yakusabira akakuluma. Bulijjo omusibidde ewaka, omusibye obwongo. Naye n'akwesasuza. Kitukubiriza n'okweyisa obulungi. Kati wali eyo omukyala ayita omulowoozaako nnyo nti bayinza okugira. Nze nali planned musibe, nali omusibe nga nali planned. Bayira we tewali nga busibe bumenya nga ate nga tolina famire. Bw'oba olina famire Kampala wano, wandibadde omuntu omwetoowaze asemberayo. Nze nali ngirina, naye just nga nali musibe nga ali planned. Anti kye ŋŋamba, temuli yonna nga omanyi tolina famire Kampala. Wandibadde nnyo omwetoowaze ku extent nti nolina akulinnyako n'agenda n'okugenda. Kubanga obusibe bumenya nnyo nga tolina famire. Oba tolina baaba. Bumenya nnyo nnyo nnyo. Ofuuka ekitagasa ku nsi kuno. Kubanga buli omu gw'ajja alinnyirira ggwe. Ate kubanga era ekituufu kyo wadde ebitiibwa bagamba nti bikome eri, naye era obaamu n'akasente mukomera. Empisa gye bakuyisaamu tebanga yate yona atakola ki. Atalinaamu. Kubanga eri osobola jjukira eri sabbuuni yakola nga ssente. Bakosa sabbuuni, ebitole bya sabbuuni. Era oli ajja n'agamba mpa sabbuuni nkusala enviiri. Balinayo bumashini. Naye gwe okusalisa mashini olina waayo sabbuuni. Oba tolina sabbuuni oli wa jirita. Ojjamuwa sukaali akusalise mashini. Naye oba tolina ekintu kyonna gweoba wa jirita. Akusobako n'amazzi. Ano ejirita ogimanyi kyekola. Osooka n'okuba ekyovu. N'okuba bulabu. Osooka n'okuba ekyovu ejirita n'eyitako. Naye oba yaka mashini ka special care katonotono. Akabanga akala katemba. Naye nga ekumera bbi. Era abavubuka teriiko kalungi konna. Mulimu abavubuka bano mbu sitya kkomera. Ekkomera teetaaga kwemanyiiza. Tewemanyiiza kkomera. Ate ebyo byogera tebannakutwala. Naye banakutuusaayo. Naye bakutwalako. Tewemanyiiza kkomera nti bannaye nze nalimanyira ate n'ekirala. Society bannaaye oweeyisa otya mu society? Waliwo omuntu ogamba nti bannaaye gundi oyo n'ofunayo abakuwolereza. Kale gundi oyo wadde naye alaka ekintu teyakikoze, naye gwe n'obeera ku society poliisi ekukwata bagamba oyo bakole ki? Batwale awo batwale. Naye temumanyiiza nnyo okugamba mbu nze bakusibaasiba. Obulamu bukoma. Ate mwe abavubuka batulaba, njaga maaso awo tugenda kulayo ku edition k'ekkomera, baleete ku baana abaakavayo mu makomera, na musajja wange Galanga, musajja waffe Saamu, basobola okujja ne babayisizaamu ne mmanya ebyaddala, kuba nze kati nze mbagamba nze ebyange biyiseekoko kati n'omwaka, otegeera, naye bano baakavayo bali fresh, basobola okukuyisizaamu, otegeera, ebyange biyinza oba bikaddemu nowooza byakyuka, bizibu. So tujja kukola edition y'ekkomera, tubaleetere ku baana babawe ekiboozi ekyaddala nno, olyoke mmanye nti omuzannyo ogwo si mulungi, kubanga bayawe kati eyo otuukayo osooka oluusi ova oba ku musango omutono, oluusi ova ne ku gugwo n'otandika okusaasira abalala. Nogamba nze ate nnyinza oba ngenda fuluma, naye ate ng'olaba waliwo oli, otegeera, kati waliwo omusajja yanyumiza akaboozi awo, yali avuga booda, bamuteekako omusango gwa butemu, naye omanyi engeri gye bagumuteekako, agamba nti omusajja amukubira essimu, yali amuvuga avuganga bulijjo, namwe jangu wano tulina bye tutwala, agenda otuukawo nga bassa omuntu owa booda, bali baali bassa omuntu nga bamutidde mu nnyumba, ne bakubira owa booda, jangu otwaleko wano tulina emaali yaffe gye twala otwala biki, ono agenda otuuka nga balaba baleeta omuntu mu kikutiya, bamutuuza ku piki y'omuyaaye, ate bamaze omutuuzaako taagaane, otegeera, amala omuvuga, bagenda okukola investigation babalabye naye, otegeera, bakeberakebera ndowooza babajjako ebinkumu oba batya, balina awo bwe babakwatakwata awo, naye nga naye yakibaddemu, otegeera, naye nga ye bambi bakubidde muki mukubire, abatuuseeko bano balina omulambo gwabwe weda bayiriba nagwo, ate bamaze okuteekako awo togwegaane kati investigation nazo zikolebwe nga ziggweyo, otegeera. Akati essimu omusajja eyo bwebanga esanzeemu nga bamukubirako kituufu nti jangu otutwale, nze ndowooza si omuddirizaamuko, otegedde, n'obuzibu bwa wano kyendaba mu mateeka ga wano, naddala nga omaze otuuka mu kaduuku, kibasanga kyebakola. Balaba nga olina wekwataganirako n'akasango noba nga tewakakoze ogenderawo. Naye omusajja gyali eyo namusanga amaze emyaka gye etaano tebamuyitanga mu kkooti, naye kati gyali namulekayo, gyali ali ayiba na musango gwa butemu, tattanga ku muntu, yali yevugira booda ye yeeyiiya, ekisiraani ne kimutomera bwe kityo. Ate kati waliwo emisango gyo ne ssente tezikola, nga Katonda yeka yakusaasa, kati ng'omusango gw'obutemu ogenda waani ssente, buli omu aba agwa edduka, gino egy'obubbi osobola okugulirira omulamuzi naye asobola okukuleka, naye guno ogw'obutemu n'omulamuzi aba agamba koba n'ekintu kyo. Kati ate waliwo omuntu gw'olaba nti yasse omuntu ne bamusiba, ate mwezi gumu oba wiiki bbiri n'omusanga ebweru aba akoze. Kati abo ojja sanga n'obuzibu tebuli ku balamuzi, nga bo buli ku muntu ye nga ye. Abantu abo abamu kyova ngambye nti wano gye tutambulira gwe gye weerabira nti oli w'amaanyi, wali ab'amaanyi abasinga, kitegeera, ojja omuntu nga ye alina abantu be, kitegeera, nga be bali mu kintu, nga be baddukanya eggwanga, nga wiiki bbiri ate omusanga ali bweru atambula, naye nga ate bagambye byonna bisoboka, abantu b'amaanyi mu ngeri yaabwe. Ososanga omuntu nga ye omulaba naye nga connection z'alina, essimu akuba mu State House, kitegeera, ososanga oli ng'omulaba awo ku kyalo, naye nga wakuba akasimu akuba waggulu eri, kitegeera. Abawagira gavumenti. So n'olwekyo wadde connection gavumenti wanampala ekyasibiriza Shalom kuwagira NUP. Shalom wadde wa NUP, naye nga namulabako mu interview emu n'entambi, kyekiri mu statement gye bagize, namulabako mu interview emu n'entambi bw'abadde akuba Shalom alinga ajjonkera ate eno bw'abadde akuba gavumenti kyamusibisizza statement gye twalabye ensonga. Kati ate olaba waliwo n'ekintu ekirala, olaba singa bamala okusibamu emyaka ng'etaano, olaba awo ku geeti, ku geeti y'ekomera wabaawo abakyala baba bateezi. Abateega batya? Abateeka abafuluma. Bateega abasajja ku geeti y'abasajja. Bateeka okuwasa. Bagamba abasajja abasaba kusibamu emyaka etaano, omaze emyaka etaano teweegatta, bwe baba n'omukisa. Kati bano abakazi abalinamu kasente babateega awo. N'okuba nga ozzeemu ako understand kituula ewaka ogenda kuleeta ideas ezizimba. Era nze nali naakatuukayo bwe nti omusajja yalinga katikkiro mu eyo woodi, yali eyo woodi 31 gye mutuukiramu, natugamba, yatugamba yakyogera nga aduula, namwe mmanyi ebbeeyi kati gye ndiko, mumanyi abakazi abali ebweru abanninze, maze wano emyaka gyange mu 10 segatta, ndi katale. Babamu ne kasente. Abakazi babakazi bano abagagga abalina bizinesi ng'ayagala akuwewa size nanti omazeeyo teweegatta, obadde n'empisa, toli muyaaye, bannakyeyombekedde babeerawo ku geeti, era aba apaakinze emotoka ye bakutaba nga muvubuka cwani oli kitede tugende. Olina wotandikira oba toyina? Jjuka aba amanyi tolina wogenda tandikira. Omaze emyaka. Babagula kyamaguzi. Era kutwala. Ndowooza kati ago amazzi gasooka ofuluma nga bamukomera si ge mazzi g'omukisa. Ndowooza kuba kati ojjukira n'okwegatta kuno kuleeta emisiraani. Oba muyiyeemu amazzi g'emikisa. Naye kati omaze eri emyaka mingi teweegatta. Oba omubatiza. Omusajja aba na nkoko aba naki? Nkoko ye beevaako awo kiba ki? Tuba ssekkoko. Eba ssekkoko. Oba ebandiga. Eyinza okuba ebandiga. Naye oba kati wali weba embuzi, opposite y'embuzi ndiga. Era ebandiga. Omusajja aba nandiga. Bamala emyaka 10. Aba n'endiga. Naye yaleetera ebintu by'embuzi n'enkoko n'endiga. Wabula ate embuzi ebeereta ku pusi. Embuzi. Embuzi ebeereta ku pusi. Kugambye. Naye ddala omanyi embuzi, omanyi lwaki bakigeza ku mbuzi? Embuzi magufu nnyo. Otegeera? Kati jjukira ne mu kikolwa kiri, oba okitambuza nnyo, oba okimagulamagula. Oba bagamba nti wokola ki? Oba ogiggyeeko olwo kati oggyeko endiga otaddeko embuzi. Embuzi zafuuka za bbula mu wano Uganda, wano ku ttaka lya Uganda. Si mu Uganda wokka, nsi yonna. Tebaseera nga mbuzi kati. Ensi yonna. Obuseera kyandibadde awo naye ng'ogiggyeewo. Bakusaba embuzi n'oginoonya ku kyalo n'ebula. Ensi yonna kati. Embuzi ya bbula. Kuba gye tuyita embuzi. Kuba kati essaawa zino, omuntu agenda oweza emyaka 17. Embuzi ogimanyi? 17 gyonna, 16. Omwana kati embuzi zivaako. Embuzi ogimanyi? Ngimanyi. Embuzi. Si nti n'omwana omuto emyaka 10 mbu naye aba n'embuzi. Embuzi ng'owezezza emyaka egyegatta naye ng'okyagirina. Nanti kye tugamba. Otegedde? Nti by 15 eba yavudde. Sigamba nti akutuma embuzi oleete omwana emyaka 10. Of course, oyo aba tanneetuuka. Ako kaba kaberege. Era nze bannange, omuntu yenna weepikira kuno kakubeere kulaba bwe bannange. Omuntu yenna nga weepikira obwana obwo, bwe bakusiba, tugenda kukuteerako n'essaala. Bakusibire ddala. Mwabemagulira ku bwana bwaffe obuto. Kati nakufa abazadde abaana abawala. Muzannyira ku bwana bwaffe obuto. Nga n'abakazi babeera eri nga beetunda 15. 13. Otegeera? Nga bamanyi n'okuwa looni. Mwe babasibe. Era abo abantu be banyuma otwalira ddala mu bagomba obwana obuto. Naye defilement oba okwagala omwana ataneetuuka kibi. Naye tuddeko ne ku side y'abaana bali abawala. Y'abaana abawala. Abaana abo batabuse. Naye era babasiba. Nga mulabako awo omukyala bamusiba. Yali ataneetuuka. Ava ku mukyala omukulu ng'ali ataneetuuka. Naye bano abaana abato be tugamba. Nabo si bangu. Bali bulala. Batabukidde ensi. Abazadde nabo tebakuumye bulungi. Abazadde bali basigadde nnyo kunoonya. Nanti n'abaana ebintu bye balaba nabo. Bakula kati omwana asiba ku TikTok. Kalina emyaka 13 kalina smartphone ey'ebbeeyi esinga n'eyiyo omusajja omukulu. Otegeera? Kati ennaku zino waliwo abaana ba trending Weegomba. TikTok bali abawala babiri. Bamayiminga ennyimba nga ziri awo. Nabalaba bawemula okufa. Kati olaba kimu n'abakazi abatukako akaboozi. Osanga omukazi ng'akukakolusa okwoyo weebase, akuli waggulu ajja kwebaka. Omukazi asobola okukwata. N'abasajja gye bali singa abakazi batukwata. Bakwatako. Nga twekulirako okubira bwekubiza enduulu bannange. Batambuze kiba kitya? Kati olaba oyinza okuba nti okoze oyiribye okomyewo biganye. Omukazi ye alowooza lunaku olulungi okitegeera nga ye kanneebake. Ye nga anoonya ki? Anoonya ssanyu ogenda okwebaka ogenda okudda engulu. Ate yakuli waggulu. Okitegeera? Oli waggulu. Agenda atya waggulu nga weebase? Waliwo n'abantu bakozesa ssebo nga weebase, wali tokimanyi? Nandi omusajja osooka okozesa omukazi nga yeebase. N'omusajja. Kati ate omusajja Ogenda okukeera ng'oliko engeregezi. Kati neebuuza asituka atya omusajja wo nga asituka atya omusajja wo nga weebase? Tuli ennyini era amutetenkanya. Amutetenkanya. Osinga mukazi tetenkanya. Bakazi baveeko. Kugamba bakwatira ddala abasajja. Abakazi bakwatira ddala abasajja gye bali nga abasajja tebalina gye basooka Kati kati nze ate abo abakazi kiswaza. Kweyo ensonga abakazi nja bawagira okukwata abasajja. Kiswaza. Olw'ensonga osinga omukazi okugenda mu bwenzi. Otegeera? Akuleetera ebirwadde wakiri kakwate. Akuteka bakasagazi. Eba sex harassment. Wakiri ye kakwate kubanga ate okusinga ye okugenda ebbali mbu lwakuba gwe tomuwabudde kubanga kituufu ono nga bw'ayogedde. Osobola okwoye. Si buli agenda ebbali tebamuwabudde. Omanyi osobola okuba nga bakuwa obudde naye ng'ate wawuukuuka. Okuba kuwuukuuka. Nga gwatakuta. Nti omukazi n'oba ovuddeyo ku makya ng'omuwadde. Oyinza okuwa akagala naye n'asibawo n'agenda ewa neighbor. Ate nti waba yawuukuuka kitegeeza naawe olina owuukuuka kuba gwe olina. Kubanga ate bw'otaawuukuuke balala bagenda kukuyambako. Badde olaba omukazi wo ng'atakuta olaba nga mumuweereza obutakuta. Muwe ku ddongola anaabeko. Sabbuuni wa ddongola. Ddongola ayamba. Abantu bafunze baana nga bagaziye. Batugula be batulina naye. Tugula eddongolo. Abaana nga bakoze ziyiika ziyiika z'ettaka. Eh, kituufu. Ah, bafunzeeko. Osanga omwana nga alinga ssaawa ya kwini obugazi. Kati obugazi bugattako n'okukola ki? Ati bwe butakuta. Omwana alinga ssaawa ya kwini. Osanga omwana nga ye abulako buzi electoral commission mukkiriza bubwene akwereyo laale nga ye ekifo akyewulira. Luli Alex yagamba wetuba tutandise fembi, lwaki kuŋŋamba totunamala? Nakuteka ku demand oba segeera. Aba yasigadde wamu lwaki ate oyogera musimbudde munda sebo ndeka nga kulinde kulindeko. Ayinza okuba nga woviiramu yesi waaviramu nga tayagala tambuzawo bigere, ayagala omukuumeko. Fedha twalimanga nga muzeeyi wamwe ali mu lulimbi n'aguka mangu n'abakimako amudidde n'amukola ki, era nga twagala nnyo olima nga tudiddana, naye nawe noyogera nokala munaye ondeka. Kiringa okuba nga ogenda Mbalala ate nolinnya ezigenda e Masaka, ne batuuka e Masaka bweyabwe weekome emmotoka gwate okyayagala genda Mbalala. N'ebintu ebyo buli omu alidde lyako kyosobodde. Si byakufa banna, mutulekemu. Otali lubuto omuto kyalina woteeka mmere togenda kukuta oba toli wakukuta tolikuta. Naye mulowooza temutuuse okukyalyako kojja Kimbowa? Ekyo kiva ku ekyo. Kubanga abaana mulina obbakakasa. Tuli ku nakyo, naye bo betuliko bali ku nakyo, bali ku nakyo, naye ng'ate oli bayongera kunoonya kasente. Kadama amaze emyaka 2, yagala kyamisinza emyaka 2 okimuwa. Okimuwa, otegedde? Ayagala ey'emyaka 2 yonna lunaku lumu. Naye kale gwe kola bwoti, gwe jangu ne miliyoni 10, ogambe omusajja nti kano guno omwezi tokola. Amaanyi gaji. Zino zewandikoze omwezi guno bwabukubye enfitiko. Musibenga mu nju. Kasatu weryawo. Musibe mu nju. Okuba ekyokulya delivery, leeta kino. Ate kugira bwoba olya bulungi n'amaanyi gabaawo. N'ekikumi nenyumba gyosanze omusajja tusasudde. Osabusa malwago wali odda ku malwago. Kuta kaboozi. Odda. Jangu jangu newaletingayo. Naye yawe n'ekintu ekyakyonegembeza, bakadaama abo bwe bakomawo, tebabaamu na ssente, baziteekawa? Ensonga gyogedde. Kadaama, bakadaama tebaba na ssente. Kubanga omwana aba yakadda n'alya loan. Bakadaama abo, gwe lwasembayo beera naye kijatuukira waliwo gye basooka eri nibayisaamu eggaali. Ne babalyako akasente. Manyi kadaama 95 basooka nabafuna bano basekadama bali aba online boyfriend abasekadama. Dubai, Dubai aluka. Gwe yaleka e Uganda nasooka nakola ki, nakuteekamu awo ku pause. Kati wadda bwati tobola kadama wakomawo azunga nnyo, buli abadde amukwana online n'agendayo, n'agenda e Makindye, n'agenda n'agenda wa. Kati wamala omuyisaamu eggaali, osente omuliddeko, n'agamba naye omanyi Kanziri gye nasookera oli omutuufu. Nabeerako naye muki Mukizibu. Wajja mwavu. Ajja mwavu. Baba amulidde dda naawe. Ono kadama yalimba omwana. Baba amulidde obusente n'embugo. Nti ngenda kudda wiiki ejja, kumba yabala wiiki esooka agimalire ow'omulala. Yali akomyewo wiiki emu emabega. Namugamba ngenda kudda wiiki ejja. Bamanyi okudda ku airport. Mukudda wiiki eyo gyagaa nti ngenda omala wiiki ejja, ono omwami agenda okulaba omukazi afulumidde mu mawulire nga bali mu lodge kabalemeddeyo. Okitegedde? Naye bulijjo amanyi mukyala akyali Akyali bwe naye abeera amawulire nga bali mu lodge kabalemeddeyo. Batya? Kadama akugamba nkomawo nga 10, kumba akomawo nga 5. Nga 5, alina ennaku 5. Kati najjayo ennaku 5 n'amala ewa Saamu ezo ennaku 5, naddayo ku airport gwe n'ogamba aleese fresh, kumbe esuzewo nnaku 4. Ennaku 5 yali fresh. Naye nga bakadaama abo olaba Naye nga bakadaama si bangu. Beefuula, singa beefuulamu luli nti singa bejjamu kiri ekintu ky'okuba nti bagezi, just beefuula bagezi neki olaba bajja ebiri nga manda, omanyi amanda gajjira ku kyokero ne kuki, naye nabo balya ssente n'embugo, sente baziridde, embugo bazisensebudde. Okitegedde? Twajjukira okudda ewa gundi aba naye gundi oli nze. Kadama oba Kubanga nze siba willing nga manyi gwe kadaama wange ova bweru kukola, ate ogenze nkuteekemu nze gwe waleka ku ground embeera ennyini. Ate ekirala banaye oba okomyewo Uganda n'akasente noba okomye n'akasente kati aweeko oyo gyonoddukira musooka ne muli obusente n'abantu abalala, bw'otuuka wano nga simanyi oyagala kuddayo Nojjukira kubulako 30,000. Ate okubira Gw'otaalya naye. nkola yasatu bana egundi yange visa yange efulumye ne baŋŋamba esimanyi nfuna yasatu ga clearance ololo Gasaala kwali n'ekikumi ku ssente yo. Sente wasooka N'olwali ebweru tewasirikale n'ekikumi. Kubanga okuli omuntu yenna bannaye nze kyemmanyi nga oba nalya kasente ku bw'ojja nfuba okulaba nga nkuyiyiza. Oyiiya kuba oba kubanga wanzijukira. Ate bannaye abantu gwe abantu bo be walina abantu abantu tebeetaaga bintu bingi. Gwe n'oba okutta kacupa ka perfume kamu bwe kati N'okamuwa. N'ogamba nakomawo kiki ate muntu abantu bakubireko abantu be wali omanyi kuba okusegere. Naye bakadaama lwaki gwe mukomawo mwekweka bannaye? Bino bakadaama Mulowooza n'abalindiridde. Abeera ebweru eyo nakubira nagamba bino obayo video call biti biti bwe nakuleka bw'okyali tonnakyuka. Tanampa wadde n'ekikumi ankyuse otegedde ayagala nze era neekyuse adde nga neekyusiza ate waba akola ki? Waba atuula otegedde ekintu ekyo. Ate bagamba nti ensi yonna erindiridde mmwe. Otegedde. N'okomawo ne weekweka saagala gundi andabe. Bana sirina kye nkwagaza mukwano. Otegedde. Sirina kye nkwagaza. Teweekweka toli wa njawulo. Tolina kyamaanyi ky'olina. Otegedde. Okumayo ne miliyoni emu nange ngiyina. Otegedde. Kati kyamaanyi kyawo ky'olesa. Naye era naye ne weekweka. Obira abantu banna abantu abaali bataano bo nga nga tonagenda. Gwe abakubira bennyini obeesooka obagambe ennaku z'eki. Nakomyewo. Omuntu lwawulira mbu gundi akomawo. Naye nga mwali wano nga Nina muli omwana bataano. gwe nakibuuzaako ekyo. Ne mbuuza lwaki bakadaama abaana bakomawo tebaba na ssente. Omanyi kye yaŋŋamba? Yaŋŋamba TikTok yereese obuzibu. Ne mbuuza batya? Yaŋŋamba abo bakadaama babeera ku TikTok nga bagaba ebirabo. Anti baba tebamanyi oluusi. Otegeera? Waliwo omwana agenda okukeera ku ATM ye nga eri empty naye nga bulijjo azigabamu mpologoma. Bagaba ebirabo. Bagaba okudda nga ssente zonna z'akoze emyaka ebiri. Ye omwana. Abadde azigabamu. Buli yagenda akola ebya TikTok ng'akola mu mpologoma nga yemanyi bya funny. Nga bamuwaana wali Agenda mbu ayagala kusuulinga banka. Mbu ssente ze baazikola ki? Kumbe yazigabamu empologoma. Okumbe banka statement bapula. Nga kuli empologoma ezakola ne ziwera. Empologoma nzimbera yini. Nga kuli empologoma enkadde. Naye bakadaama muve ku live. Bagaba empologoma, bagaba nga talina. Ate gwe gw'ataawa mpologoma, gada mutawaana. Nze siri ready kukyaza kadaama. Nga tolina ky'onyongerako. Nga tolinaamu. Ebya ddala. N'omusajja Oba gwe twesonyiwe. Omusajja gw'aleka e Uganda. Tukira mu bazadde bo. Ofuba okulaba nga omukuumakuuma wo mu communication. Omukuuma bana abasajja abapya balaba. Nabo ogenda tandika lutalo lulala. Olugendo lulala. Luba lulala. Ogenda kugwa mu bayaaye. Otegedde? Naye nga omusajja oba oli awo ayinza okuba akulinze. Otegedde? Bw'aba oza Abantu ssente ya balina kikazi. menta nti kati omusajja ali eyo azina. Otegedde? Baya be tuli busy. Kampala wano, Kampala etuwuuba. Already tuli mu Gwe go- Kampala Tuli mu goal osobola okubeerawo ng'okwana n'obeerawo. Kampala already tuli mu goolo ssatu. Ku zero, ku zero. Kati tulina Amaanyi ebyokukola. ogajja wakafaanana nga tonafaanana za kyamisana. Obeereyo ssebo nga tonafaanana kyamisana naye nga yalowooza weeyagala. Oba obudde tetubulina eno e Kampala. Mwe abali eyo, mwe abalina obudde budda ku TikTok, ne Twegattamu scrollinga. kitwegassemu ekyo saagala okikweke. Twegattamu kitwegassemu. Okwega tulina okwega. Naye singa nti tuli awo twegatta. Emyaka ebiri Temwefiira. ninda muntu, ninda Naye nga kyeki. wano twalinze. Oh, emyaka ebiri ninda muntu, ninda kyeki. Abagenda nga muli baffe, tubalinze. Nze lwakuba Abantu siinaayo balina Kadaama ali bweru. Naye nze singa gyali nali mulinze bambi. Kadaama asitaakomawo ne ssente. Naye oba tolina ssente, Baita eno wange mulinze. onoonye gy'odda. Nze buli Kadaama ng'oli bweru ng'okimanyi nkwagala. Nkulinze nga mukyala wa, naye nange gye ndi. Neekola ki? Neetetenkanya. Njagala kugezesa wajjira. Ayinza okujja n'enswala. Nekuleka si bw'oli. Naye Kadaama nakusindikiranga 50,000. Ate Omulindanga. ondeka ku pressure. Ate omulindanga ekyo nkikugamba. Kale oyinza oba oyinza oba tozinsindikirangaho. Nga nyina essuubi ngamba w'ojja ogenda kujja nazo. Naye w'ojjira nga tolina, ogenda noonya gy'obeera. Omwana oyo akyali bwe. Tugambye nti tuyimiridde ku busente bwabwe. Wano kireke. Naye sigino y'omukazi Kadaama okulaga nti muli mwenna. Nga era kusindikidde yaka 5. Awo essuubi libaawo. Otegedde? Kuba ssente ya Kadaama ezitowa emuluma. Kituufu. Bw'abanga todda 5 n'agakuwa. Omuwanga liisogero omanya naye kati Naye nga Kadaama yakuwa 5 akola mmeka? Kuba nze neebuuza bo baba wa mmeka olowooza? Balwa. Bakadaama abo. Bakadaama bali mu ringi y'akakadde. Naye akakadde ako. Mu abiri. Kalyako tanywako. Akadde ako kalina value. N'okusinga omuntu akola mu Centenary wano e Uganda ng'akola miliyoni 3. Obadde okimanyi? Kuba gwe oba Kuba singa tudda ne tutemaatema. Omwana akola mu banka. Enju gy'asulamu. Amazzi g'anaaba, sabbuuni, engoye, okulya, transport, enviiri. Omugerero okoleraana. N'engoye. Okomekerera okolera naye Kadama bamuwa uniform ajambala emyaka ebiri. Baba tajozeza. Ne sabuni waba yagajoza waba kamabe. Emmere buli kimu alya ku gundi ekituufu. Gumanya ne nika togyegulira ne paadi ne paadi eriwo weri weri wali mu gundi mu box. Abakadama mugabe sente. Temulina kye muzikola. Ah, tetugambe nti bazigabe. Otegedde? Tetugamba nti bazigabe naye yesigina eyinza okulaga nti muli mwenna. Otegedde? Ate oba onjagala bwe mba nkusabye kitegeeza mba njagala onnyambe. Si buli kimu nti siyina. Nkusaba siyina. Onobeeramu ddi ne sente? Wali omuyambi eki? Manyi nammwe temuyamba naye. Anti ekyogera agendera ku nze. Baba agendera ku nze. Nze siyinza kuwa transport wange. Buli mwezi mba nnyina okubaako ne share. Omuntu yenna eyagenda. Kubanga nze yakuwa transport. Omuntu yenna yakuteekamu akasente ng'ogenda. Tomwerabira. Abantu bewerabira bonna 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 bakyalibo bani? Ono yakuteekamu ye tokola ki? Oyo ye bambi. Ne wabanga yakuwa 20,000 n'olinnya boda. Ne bweguba mutwalo. Buli mwezi at least Ogenda ku mbwakyo. Tebagula mwezi. Naye bw'aba nga akanje. Muyambeko ky'omuyambi. Kubanga Uganda etuli bubi bambi. Tetuli bulungi. Bwe bajja nga akaaba. Abaana abo balaba. Ono mba nga tannagenda. Oba omusingako ku ki? Abaana ekitiibwa akuwa kuba omusinga level n'okuyingizaako ki? Omutaddemu awo akasente k'omutaddemu, omuwerekedde ne paka ne ku airport, alinnye. N'atuuka eri n'alaba nga ate kati akusinga ennyingiza. Otegedde? N'alaba kati ate gwe nga gwe ali wansi we. N'ayagala ate omuvunnamire buvunnamire. Ekitiibwa kye wali ompanga luligooza kyalagawa. Kadama ye muntu. Olaga nange mali kulinnya. By the way, ekyo tekirina kuba Kadama bokka, abakazi bonna. Mukazi bw'atandika oyingizaamu n'anga akusinga okuyingiza. Balina engeri gye bameramu akamanyiiro. Kadama ye muntu. Baagala okulowooza nti bakitalo nnyo nga bwe balowooza. Tobola bubbanga mangu. Kadama ye muntu ava wano ng'agenze kufuna kasente ako oba yeekulaakulanye. Naye bw'atuuka eri ate ebizibu ne byeyongera. Ne baba bakulese n'abaana asobola okujjako okwalaba aba asobola obalabirira abatwale wa maama. Balina ekintu ekyo. Balina ekintu ekyo bakadama. Omwana wadde asomera nga tanwa linnya nnyonyi. Aba mumativu ne waasomera. Naye waatuuka eri ku kye. N'abaana bange abo basomera awo nga wabi. N'akyusa. N'akola ki? Simanyi aguze eki Agolooza si malo ga ssente. Alaba buli kimu aba asobola. Bakadama nga 90%. Ekyo ekisooka kibasala. Bingi bye balina okuyiga. Kubanga kituufu nkyegendereza. Obola baddayo mu kyokubiri. Akyusaamu mu nkola y'emirimu. Omanyi ffe abakadama baba bavudde wano ne bagenda. Osobola okugamba ha ngenda kuddamu omulabako emyaka 2 nga giseewo ng'ebintu bikyuseemu. Naye ate weegendereza bakadama abagenda n'amaanyi emyaka 2 n'akomawo ng'ate alina bubi nnyo okusinga bwe yali. Okitegeera? Obola abandi otuuka baba tebalina. Ng'ali bubi nnyo n'ogamba ng'agenda kujja kusaba emyaka 2 gyamusalira. Ezimugula tiketi addeyo. Ate gwe alina ozimuwa. Obusigi. Naye bakadama bambi mwebeereremu n'abasajja bammwe mubakwate bulungi kuba omusajja asigala musajja. Omwana omusajja naddala ng'omulinamu abaana osazeewo mugende oyiye. Omuyisaamu ate maaso wadde okufunyemu. Ate kiba kisoboka lwakuba nti kale n'abasajja nabo bafuuka bayaaye. Naye oba olina omusajja wo ng'alolaba si muyaaye. Omusajja baba Sente gwe oba oziwa. naye nga takulaga. Otegedde? Waba naye nga takulaga. Sente y'ekyeyo. Otegedde? Gwe oba obaleka ne muka nabbi. Gw'owulira omutima guteredde. Oba ogiteeka. Sente egyo teriiko nti ono maama nti ono taata nti oba ki. Maama azirya, taata azirya. Naye gwe omutima gwo gutebenkeddewa. N'ogwa gutebenkeddwa boyfriend ziteekewo. N'ogwa gutebenkeddwa kyaliwo nga kyaliwo si mukusigazimu. Takola kindi. Nti oba oziteeka. Naye bakadama kati balimu encuko ya Shabani. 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 Naye Shabani yatukola bubi nnyo. Shabani naawe olimba. Shabani yabba sugar. Ebintu by'ekisiru birekera awo. Omukazi gwobbye ali ku retirement. Takyasaana kuddamu kulinnya kuddayo. Emyaka gimukkiririza. Kyokka omubbi akasembayo. Shabani teyali serious. Naye nga bakadama tubatumiddeko. Bonna bannyinaffe ne bakyala baffe abakola ebweru tubatumiddeko nnyo abali ku kyeyo. Shabani ekirala ekisiru. Ebyokola wali presentinga basajja lwaki mutukola ebyo ebintu? Naye nze ekyasinga okunewuunyisa byonna nali suubira nti bakadama bali mu sayizi eyo nabo si beefunira obwana Obuvubuka obwo aliwo emyaka egika muzaala naye naye ali mu kamera akaaba Shabani. Omukazi yali tasobola kuwuza na Shabani mu kkooti. Kwatula nimuwuziza ebimukwata ku kyeyo nga tabirina. Yayitawa. Gwe mukazi gwe wayitawa. Emyaka oga Shabani. Wayitawo genda ku kyeyo ky'ebiwalabu nnyabo. Oba okulira bukulizi. Ayinza oba awangaliddeyo. Akubye ekyeyo. Bwe bano si bano abayita e Kenya. Ogwo musango. Yamanya kijja mmulya. Alina maama we bw'omuwa akakadde azaala busatu. Naye Shaban tobiddamu. Yagamba omukazi maama wange bw'omuwa akakadde azaala busatu. Shabani ayonoona akatale k'abasajja. Sente bya sente z'omuwala nga muto ng'okimanyi agenda kuddayo ku kyeyo akole emyaka emirala egi. Naye gwe onoolya sente z'omuntu ali mu retirement. Omukazi yali akomye okwewummulira akugambye ogule ogule washing machine. Oleeta sente za civilian. Ya sente za Kadaama, Kadaama atuuka okudda. Ye neyefuula yeesudde eddala. Wabanja ali mutaka yeebulunga ati akyusa amaloboozi. Olwagira bayite omusawo. Abajjajja baziga. Naye ate nze naye ekirala ekyanyiiza ku Shaban, okimanyi omaze olya ssente ate omukazi ogenza omunoonayo. Yajja omusisinkana wano simanya wa oba nga omukazi avudde ku ssaawa najja ate namusinkana ate n'ayongera n'amubba ebintu. Shaban ekyo kyaka obwongo bwali wabba perfume nobba perfume. Nabba n'ennika buli kintu kyonna n'akitwa. Olwedde omaze kati laba bw'oba omanyi obbi sikubiriza nti mubbe naye kati ate tujja ate kwongera obbe n'ebirala bya zina. Nekirala obba otya ebintu by'omuntu ali myaka egikolema Obba otya nneka y'omukazi. Nobba enneka z'omukazi. Oyo omukazi ali myaka egikolema ne bikwata. Ate ng'ensinga okuluma bagenda ogenda wa Shabani ng'alaga ne ssente zabbye talina kyazikozeemu. Ali bulala nnyo n'okusinga alinga akwanamu. Ayinza oba yali azikubamu. Abavubuka tebakwanye mu ssente z'abakadama wo. Yalina ng'azirya. Kubanga singa bamusanga ng'ali bulungi ko baligambye wayi ssente tuziraba. Ate bannange n'abantu ng'onoonya omuntu okuteresa ssente yo. Ky'osooka ng'otunuulira ku muntu oyo alina ky'asobola okutundayo. Okitegedde? Naye oteresa omuntu ssente talina yadde ejjiko y'ettaka. Shabani yagamba Kadaama nti maama ye azaaza. Maama azaaza omuwa akakadde azza bubiri busatu mu mwezi. Ndowooza oba nalowooza balinayo embuzi. Kadaama agenda okudda obalabalamu. Shabani yeegatta ne maama ne babba ssente za jjajja. Agenda okudda jjajja agenda okudda okubalabalamu. Maama yeegaana Shabani. Maama yeegaana omwana. Shabani yali azannya mizannyo gye. Omuzuku yeegatta ne maama ne babba ssente za jjajja. Ekyo bagenda kisasulira ne mu ggulu. Nze mbabuulira. Naye nalaba jjajja kati yafuuka TikToker. Ssebo kati tava ku TikTok. Abeera ne masanyu. Byo bya nnaku naye bisesa. Ebyembi bisekerwa. Naye kati yafuuka TikToker bambi. Yamanya. Waggata Shabani. Abaana abagezi mwe bali. Shabani bamusindika kigaali eyo alima. Bamu akafaananyi nga Shabani kati jjajja akomyewo omututteko out ajjemu ayambadde muli mu kuwuga. Ayambadde pikini. Ali ku beach. Ayambadde ka pikini. Naye kati jjajja ye yali amanyi ebigenda obeerawo bambi. Okuwuga we. Kuba ye yakomawo ng'agamba amanyi bali manyi tukomyewo omukwano gwaffe. Era yagamba abapoliisi jjajja n'omuzzukulu. Bulijjo tulina omukwano okusimu ne Shabani. Ndowooza jjajja abeera ngeri nga abala nnaku alaba teziggwayo agamba nze ngende nsenga n'olulenzi lwange. Naye kati ndowooza kati nga out ng'ekimu jjajja ndowooza awugiramu oven. Ate nno ky'oba omanyi abajjajja baagala amasapwe okusinga n'abawala abato. Yateeka ebbere mu kalega nga lyeno. Omusanga nga akubyemu ne kali abawala abato tebakakuba. Ng'ayagala ye alage. Ng'entumbwe yasiba. Baagala okukakasa abakadde. Ojja mujja kalega negira nga kologe. Yalina n'okabuno ne siriti. Onoonya ennywanto n'ekuula. Shabani tukutumiddeko nnyo wadde video togenda gira. Naye watuli presentinga bubi. Ajja giraba, ajja gisanga. Bonna wanadda ajja gisanga. Tobiddamu. Smart Wire Media, video ejja kubeerayo. Naye nga tubatumidde nnyo bannaye bakadaama. Naye nga manyi abantu bagenda ne balowooza nti oba video tuzikwatira mu State House. Olw'okuba nti Ako kanyirira. Naye nga tuli ku Eben Gardens. Eben Gardens. Nansana Gganda ku Kyemakerere. Era obutebe mulaba bunyirira. Bwe twogera ku Kyemakerere tetwogera ku kya university. Abantu eno tuli Nansana. Nansana Gganda. Okyamira ku Jenina. Wano Nansana ku Eben Gardens. Tubadde wano ku kacayi, ku ka African Tea Spice. Kawoomera ddala nga mukalaba. Buli kimu muzigo omwereere. Otusalako obusazi wano, emmere ebaawo, ebyokunywawo ebiri, akafo kanyirira. Wakakaamu nnyo, akawewo weekali. Abantu oludda olya ssekkooko bannange. Buli kimu ekiri. Oba oyagala mbaata. Ne Christmas tulinawo eky'enjawulo. Tulinawo omuyimbi wano Kabuye Ssemboga. Omuyimbi agenda kubaawo. Abategeera ekikadde. Kabuye Ssemboga agenda kubaawo. Ate n'obufo obuli private. Walungi. Oyagala kukukusa mukyala w'abandi. Oleeta omukukusi. Eno Ate era ne bakwata nga bakwatidde eno engeri gye bali abasiivu bakuba emiggo gyo ensi n'etamanya. Amuleete nze nja kuwoza kuba kano akafo ofuna amaanyi agawoza. Ate n'ekirungi ne baba bakutte bajja kukubira eno ng'ensi tetegedde. Ne bw'oba olina baana Kubanga akafo kali wakakamu wasirifu oba olina privacy yo n'oba olina abaana obaleeta akafo kagazi ne bazannyazannyamuko akafo k'amaanyi. Kalungi nnyo. Eben Gardens. Eben Gardens, Nansana Ganda. Nansana Makerere. Kyemakerere. Enamba tujja kuba tuziyisawo awo. Enamba So tugenda bakoonako. ziteekawo. Obakoonako no Bakubira ku manager la. N'obuukinga ne room si Manager la. Nakubulya ebisingawo. Bw'oba olina omukago nga Shaban, Bawaita we bali. kola order. Abawala we bali abalungi. Balabye waggulu. Ali n'oba oyagala tulabako. Tubaawo wano ojja n'otusalako. Ye tulabako tubeera tusiiba wano tubeerawo. Gwe mwaba ali mu comment section nga mufiira ku Brown abaawo wano ojja n'omulabako. Naye twagala bantu nga balina Ate nze mukasente. emisana nzagula. Transport wuwe. Transport wo nzagulira ekimisana. Anze olubaddemu okujja ng'okkuse. Osobola okujja ng'okkuse sigaana. Ayinza okuba alina chance agaye kangende nga nzikuse. Osobola Asooka okujja alye. Mama noonya abakazi ng'ali awaabwe asulawo. Nze njagala omuntu yeesobola. Oyagala omuntu nga yeesobola. Yeesobola. Si bya kukuleetako nnaku yo. Okitegedde, Nnaku jangu ye. ng'okkuse kye njagala. Wano ku Eben Gardens walungi nnyo nnyo nnyo. Abaana mulekerawo batwala eyo ne mubakubisa emisana, omusana ne gubookya, Alina ka fresh air eyo giwulira. Naye ndowooza wali tujja kuba tukomyewa. Ndowooza tubateere wano naye nga kyemulina obutakola ta subscribing naye tubalemerako mu subscribing. Kinyiiza kinyiiza nnyo wajjeyo akyaliyo. Akyaliyo cameraman akyali tukyaliko. Kambagambe Manyi akuwana okusinga ffe aboogera. ate engeri gy'alaga nti Otunamujja ku mulimu. Oyagala Abo babeetaaga goba bugobi. akoowa nnyo n'okusinga ffe aboogera. Lwomugobi bamanya nti kyaladdeko. balya nnyo chapati. Balya chapati ezo Naye nga n'ekintu ekirala kye tukooye lwaki mugenda bireka bulesi ebyokulaba vidiyo zaffe ne mugaana okusubscribinga. Si kirungi. Ate abantu 1000 ne mulaba vidiyo ate nga 20 be basubscribinga Kikujjako. mwanga tumanyiira. Obanga agamba mbiveeko byenkola. Zino vidiyo Ndowooza tweyogeza. zino vidiyo tuzikolera mmwe mulabe ate mulikinga ate musubscribinga. Kituufu. Nammwe bakadama tuva babuusa bino mwali bijjeewa. Era So n'olwekyo mwenna mwegendereza erinnya lye bayita Shabani. azowulira Erinnya Shabani ligende wala. ate nesente muleke okuzigabira ku live. Kituufu. Ogaba empologoma. Kanyongere obategeeza nti empologoma eyo buli wogikoonamu ziba ssente. Tolowooza nti oba oli mu masanyu, ziba ssente naye nga tubatadde Alex bannange. ngenze mu ttoyi siri bulungi oba Empologoma ya bbeeyi n'embizzi bayambeka. Embizzi Simanyi ku oba- TikTok. Oba embizzi kwe eyinza oba kweri weba teriiko aba TikTok Embizzi yake erimu bagiteereko. Naye nga ffe tubasiibudde baaba.